nkwaniriza nnyo ku programu yaffe eno esookedde ddala ebigambo tebitta. Weebale nnyo okutwegattako yonna gy'oli olunaku olwaleero olw'omukaaga ku ssaawa zino essatu weetuli okutuuka ku ssaawa 5. Mbeebaza mwenna abeetaba emabegako eyo mu kunoonyereza ku programu eno nga twebuuza kiki kye tuyinza okuteekamu, kiki ekiyinza okugasa abantu. Nammwe abeetaba mu kunoonyereza ku linnya erya programu eno twabawa amannya mangi naye ne musalawo tugende n'erinnya ebigambo tebitta. Tusanyuka, mwebale nnyo, mwebalire ddala era nzikiriza nti lunaku olw'omukaaga mujjanga kutwegattako ku programu eno. Tujja kuba tutambulira mu buufu bwa byabufuzi, teri kirala. Ebyobufuzi bitandise okukwata wansi ne waggulu, engeri gye twolekera okulonda kwa 2021. Wano ku Parliament we tuli we bitera okwetooloolera ebisinga obungi. Era onojjukira nti wiiki eno gye tumalako, Minisita owa gavumenti ez'ebitundu oba local government, Honorable Raphael Magezi yayanjulira ababaka constituencies oba ebifo ebipya awalonderwa 15. Ababaka bangi bayabuka tebakkaanyiza ku nsonga eyo nga beewuunya Magezi ne banne bwe baatuula bakozesa mitendera ky'okutuuka ku constituencies zino ze bayanjulidde ababaka. Ensonga eyo weeri tugenda kubanga tugyogerako nga twebuuza kikyetaagisa okubeera ne constituencies ezongerwako we twogera Parliament erimu ababaka abasobako mu 145. Ensonga endala gye tugenda okwogerako olunaku olwaleero y'ebiragiro ebyakoleddwa olukiiko lw'abaminisita oba cabinet, ebiragiro eri ebibiina by'ebyobufuzi nga ne NRM nayo mweri, engeri gye bagenda okukolamu okulonda munda mu bibiina ebyo, okulonda nga ba flag bearers n'obukiiko obulala. Ebiragiro ebyo bateekwa okubigoberera wakati mu kwetangira COVID-19 naye byo tebifuula emirimu okuba egy'akasoobo mu bibiina, nakyo tugenda kukyebuuza. Abaafunye site mukulikire ddala Arua, Gulu, Fort Portal, Masaka n'awalala. Ensonga eyo nayo tujja kuba tugyogerako olunaku olwaleero. Weewaawo nkwaniriza nnyo nate tutandikidde ku Parliament eyo gye tukoledde okwanjula okwo okw'enjawulo nga tukubuulira ebimu ku bibadde mu wiiki eno. Bitambula biti eyo, owulira bannabyabufuzi boogera ki, ebigambo byabwe bikyakkirizika? Bwe biba bikyakkirizika kale katutuule twongere okukubaganya nabo ebirowoozo. Kye nnyinza okukwongererako ku we tutandikidde awo y'ensonga endala ebadde mu wiiki eno era enkulu ennyo. Abakulu abaagala ekifo ky'obwa pulezidenti batandise okuvaayo balage eggwanga nti baagala kukiramuza. Twasookera wali mu kisinde kya People Power, banna People Power ne basemba omukulu Robert Kyagulanyi Ssentamu abeere nga abakwatira bendera mu buufu obwo. Ne tujja mu ANT, ekibiina ekyo Alliance for National Transformation, nabo ne basemba Mugisha Muntu abe nga abakwatira bendera. Twabadde tukyali awo nevaayo ne munnamawulire munnaffe, nnaku zino takyagakakaalukaniramu nnyo naye nga abibeeramu olwo olumu nakola n'emirimu egy'obusumba egy'obwayinginiya simanyi oba akyagikola, Joseph Kabuleta naye n'agamba nange wendi ekifo kino nkyagala. Y'omu ku bagenyi be tulina olunaku olwaleero Joseph Kabuleta, nsanyusa okulaba. Honorable Muhammad Nsereko omubaka owa Kampala Central wali nnyo mu studio, yatuuse dda. Tusuubira n'okwegattibwako Honorable Anne Maria Nankabirwa omubaka omukyalo wa district y'Ekyankwanzi era Nantebe oba ssentebe owa ekibiina ky'NRM mu district eyo. Joseph, abantu babuuzeeko. Mbabuuziza nnyo, mbalamusiza nnyo bannaffe abatuwuliriza. Mwebale kubeera ku programu eno embereberye era nange kimpeereddwa omukisa okubanga mu programu gye mulowoozezza okutandika olunaku olwali gw'omu ku bagenyi abasoose. Nze omu ku bagenyi abasoose n'olw'ensonga eyo nakyo kirina amakulu mayitirivu, so ndowooza kijja kundabisa bulungi eyo mu kalulu, n'olw'ensonga eyo nsanyuse nnyo. Okay. Amawulire gwago okwesimbawo, well to me nasoose galabanga breaking nga Joseph. Okay, naye tujja kukyogerako maaso awo. Honorable Muhammad Nsereko. Balamusizza mwenna abatulaba yonna gye musinzidde ku NTV kuno ku programu egenda okuba eŋŋanze ennyo ebigambo tebitta. Mwebale kusalawo na kusiima gwe gubeera ng'omulamwa oba kyetugaa nti kwe tusinziira okutambuliza okumanya kwaffe. Nammwe abateesiteesi mwebale kusiima kuwa bannakampala kitiibwa
ate nange kumpa kitiibwa kubeera nga ndi wano ku program olunaku olwaleero tukubaganye ng'ebirowoozo mu byobufuzi ku ekyo kye tumanyi ate nabo kye bamanyi kubanga bo bamanyi naye ffe just tubateerako buteezi ttaala nti wano we katunudde naye bo bayinza okukkaanya oba obutakkaanya okusinziira ku ekyo kye tunaateeseza. So webale kubanga mwasiimye ne neebaza n'abalonzi bange mu Kampala Central abaasiima mbeera omubaka abo nno bakama bange ddala naye ne benkola nabo bonna mu mbeera zonna ez'enjawulo. So mwebale nnyo nga okubanga mutuwa omukisa guno si gumu si ebiri si esatu naye oguno omubereberye nga muganda wange bwagambye okubeera wano ku NTV ku program esookedde ddala ey'ebyobufuzi ey'Oluganda. Baasi tugende weewaawo. Joseph Kabuleta, nabadde nafunye interest okumanya tujja kusookera wano ewuwo ddakiika nga 5 otubuulire ku kiki kyoleeta Joseph bwe tunaavaawo tulyoke tugende mu nsonga ziri zenyanjudde naye nga ekikyo tujja kuba tukyetoolole as we go mu show. Kati ensonga endeese ku bintu byonna byenjogeddeko ebyo byenzize njogerako nsonga ekwatagana ku byanfuna ku byenfuna y'eggwanga kubanga batulowoozesezza nti eggwanga lye tulimu ggwanga lyavu naye ng'ate bwe ntunuulira ebintu bye tuyina n'amawanga agatwetoolodde newa we gatuuse n'ebintu bye bayina ate nga tebyenkanankana nabyaffe bye tuyina naye nga bo bayina bye batambudde ne batuuka neŋŋamba ekituufu kyo kye bayina bukulembeze ffe bwe tutayina because ebintu bye tuyina bingi nnyo. Nagenze mbikoonako kimu ebisinga bitandika butandisi kwala bigenda kwala myaka gino egijja gumu 2 3 naye ekisinze okundeeta yensonga nti abantu bamanyi weebiri abantu bamanyi bigenda kutandika okubaluka abantu bamanyi obugagga weebuli naye gye batuula eyo bakimanyi bulungi nnyo nga tukyalina obufuzi buno obuliko kati bajja biwulira buwulizi bajja bitebya butebya naye tebajja bikwatako era tebajja birozaako kubanga bijja kuyita era gye bibadde biyitira ebirala kwegamba bitunuulire owulire emboozi biliyoni mmeka triliyoni mmeka obisomeko mu mawulire zino zagenze eno zino zagenze eno naye kati nze nga Kabuleta obanga walusimbi nga tojja zikwatako era ojja kusigala mukakaalukana era byobadde okola naye ate eggwanga lyolimu nga ggwanga gagga. Kati nze ekindeeta kwe kubanga omuntu munnayuganda asobola okuwulira nti bw'owulira kwegamba kuba kati bwe nsoma ripooti zonna eziriwo ne ziraga biki bye tugenda okubanga tukola amafuta bagenda kutandika okugajja pipe bagenda gimaliza 2022 egenda kuba etambuza tukyalinda final investment decision naye nga era kijja kujja mu biseera ebitali byawala billion 6.5 eza crude eziri wansi awo ne bagamba nga 2.5 zeziri recoverable naye kale nezo nazo naye nga bafulumya 26,000 ejja crude buli lunaku gitambula ezo sente weeziri n'ebya refinery babadde bakyabyogerako of course biriko controversy naye katugambe naye weeri ebyo nabyo weebiri kati bakyali mu survey eya minerals eziri mu ggwanga naye nazo mpitirivu kati tukyali kwegamba ebyobugagga biyitirivu. Juzi World Bank yawandika report negamba nti nga twataddemu ka investment katono tusobola okufuna biliyoni 10 eza dola buli mwaka mu bulambuzi kati tulinga mu biliyoni ndoza 3.5 kakati tusobola ate ne 10 nazo tusobola zisukkako because bw'otunuulira abalambuzi abadde bajja wano just 25 ku 10 bebajja ku holiday naga ngeze ku holiday mu Uganda. So chendaba naye nga ate bw'otunuulira Kenya ne Tanzania 75% 75 ku 10 bebaga ngeze ku holiday nvudde gye nvudde ngeze ku holiday mu Kenya oba mu Tanzania. Lwaki wano bo bayitawo buyisi eriyo bagenda kukola ki ku holiday ne bamala akaseera akawera kati olaba average wano gye badde bakozesawo $10 naye bwajjanga ze ku holiday musobola mujjamu $15,000 kitegeeza awo nawo waliwo sente nyingi okitegeera kyeŋŋamba ate ezo sente zigenda ddala mu bantu kuba zo si zangu si nyangu bano ab'obufuzi zijjawo because zigenda wansi mbano gye bagendayo. So ne ŋŋamba bwe nti ebintu bingi nnyo munnayuganda yandibadde asanyuka
yali baddaga nti akaseera ke tugenda mu kayitirivu kwega n'aba n'essanyu n'aba n'okusuubira kungi olw'ensonga eyo naye olw'ensonga y'ebyobufuzi n'ebibaddewo kwegamba owulira amawulire amalungi naye nga tosobola gasanyukiramu kubanga omanyi tojja kikwatako kati n'omanya ne bwe tunaafuna byenkanawa nga tukyali n'obufuzi buno obuliko sijja kikwatako nja kiwulira bulizi kati nze ekyandeese mbufunze kamaliriza ekyandeese kwe kakasa bannayuganda nti bw'oliwulira nti waliwo ekivuddeyo nga kya Uganda ng'oli munnayuganda kijja kukwatako tojja kiraba bulabi mu bajeti nti zo biliyoni meka tojja kiwulirako buwulizi naye ojja kiwulira mu nsawo yo nga kikola ki nga kinyenyeza omwo nga kijja kutuukako mu ngeri omu oba endala kasitoba ng'oli mutuuze w'eggwanga lino tugambe ng'oli munnayuganda kati n'olw'ensonga eyo twetaaga okuggyawo kino ekintu nti abamu be balina okubeera n'obugagga kwega bo batambulye mu mabiliyoni oluusi aga dola bawula kati ne mine ziba zigabana ino yono kwega ne batambula bafulumya buli kimu ennyonyi zitwala ebintu kwegamba ebintu ebiringa ebyo kati ffe abantu ffe ne tubanga ojja kusigala byobadde okakaalukana nabyo era byotambuliramu era tovaawo kwegamba otunula ndeke walikoze ate nako kwe walikoze kati baleese ne mukama katonda olinga agamba ogenda mu luzungu to actualize oleete ekirabikako bulijjo bino bye twogera ku pepa obugagga bwa Uganda buli bwe buti busobola okubeera bwe buti yes kakati no actually obumu batambula gye bagenda n'ensonga eriwo tibukuba ku lupapula n'obusoma ate nga ddala weebuli nti bakoze growth so kino ekiri ku lupapula kino twagala kiraba mu nsawo y'omuntu omuntu agambye nti twawulidde twafunye kino twawulidde amafuta gatandise okulukuta nze kati nange enteeze ninawo enteeze omunafu yasigala emabega kasitoba nga olinawo oteeze kijja kutuukako nga nze pulezidenti w'eggwanga lino naye bwe mba nga sinze ndi pulezidenti tekijja kutuuka era kijja kusigala era nga webibadde obiwulire ninga tobirozezzaako. Joseph Kabuleta bye bimu ku birowoozo byebyo byakuba nti buli munnayuganda we byetoololerawo nga buli munnayuganda alinamu ku kasente n'obwenkanya mu byenfuna to be precise. Okay. Honorable Anne Maria Nankabirwa mubaka mu parliament owa Kyankwanzi district owabakyala era Nantebe ow'ekibiina ky'NRM Kyankwanzi tusanyusa okulaba. Webala okutwegattako osanze twatandise dda. Okay, so tuyogedde ku nsonga eyabadde mu parliament eya constituencies ziri Honorable Raphael Majezi yazze n'asomera ababaka nkiwamu ababiri mwabaddewo nnyo nga mumuwuliriza bulungi era mwagenze okwabuka nga mulina bye mutakkaanyaako. Abamu bagamba zigende mu maaso zitongozibwe zitandika okukola, abalanga bagamba nedda yakozesezza criteria ki yazituuseeko atya nga mulinga abamu nga balinga abagamba nti bakooye ekintu kino ekirabikanga ekyokukusa ebintu yabadde yakamala okusomeza 15 n'ayogera ne ku ndala ezisoba 20 nga zino nazo nabo balinga abangambye nti nzirowoozeeko nnyo n'atandika okuzisoma n'azisoma n'empuliramu ne waffe eyo Butambala South n'engamba kale tunaabiwulira katusooke tulaba abamu ku babaka ababadde mu parliament katono nnyo tuwulireko ko ekyabaddeyo. Before I say aye to this motion, what criteria was used and the time frame for us, the people of Ngora, we've been waiting for long, and even the constituencies that had never applied were considered. Can you observe social distance? So, Madam, we would like further clarification on the criteria that was used. Otherwise, the minister withdraws the submission and goes and finishes looking at all the submissions and comes with a comprehensive submission. I beg to submit. Many people know that the topography of the area of Buwaju, the service delivery is very difficult. The place is hard to reach earlier. So we really need another constituency so that we can bring services near to the people. Omulide, omubaka. Betaaga constituencies endala services zisobola okuba nga zituuka bulungi ku bantu bwe kiri. Ekisooka kino kye mulaba kyakwennyamira. Ekyokubiri eggwanga lyaffe lituuse mu mbeera ng'olw'okuba gavumenti erina ebyagirema nga buli omu abibinika ku mukulembeze
gwosobola okutuukako baga gwoyanguyirwa gwonyiga. Kakati gavumenti yalema okukola ebintu bingi ng'abantu babirabira mu kifaananyi eky'omubaka. Omubaka yagula ambulance, omubaka yaziika, omubaka ya fundraising ku ssomero, omubaka ya fundraising ku kyaki, omubaka yaweerera abaana b'abantu. Why? Kubanga gavumenti ebintu byonna bye yali eyina okukola yabivaako. Ekyo nze sikkaanya nakyo. Ekyabannanga okulowooza nti okusalaasalamu constituencies directly kuleeta services eri abantu si kituufu. Ate era kidda ku message muganda wange President Kabuleta gy'abadde ayogera. Ekisooka waliwo obutali bwenkanya. Etteeka ky'ova olaba oli akubuuzizza nti osinzidde ku ky'okusalamu. Era baatuddewa ne bakugamba nti twetaaga. Kankuwa ekyokulabirako kimu. Sijja nakuwa constituency yange nzeebaamu abantu obukadde buno mu kiseera ekyokukola. Era kirowoozebwa nti bonna olina okuba nga obakiikirira. Evaamu obuwumbi obutakka wansi wa 600 oba 800 kumpi trillions nga 4 ku GDP ya Uganda yonna etambulira mu Kampala Central. Naye ka ngende ku constituencies eziri ewala. Nti kankuwa example nti abantu mu district ya Wakiso bali miliyoni 3 abagibeeramu nga balina households emitwalo 64 nga baproducinga ku GDP ya Uganda kumpi trillioni 3 balina abakiise 9. Region ye Karamoja erina abakiise 18 erina abalonzi emitwalo 32. Karamoja region yonna sente zeekuŋŋaanya okuyingiza ku bajeti ya Uganda tezisukka na buwumbi ndowooza 4 omwaka. Naye buli bwe bawulira nti basazeemu district ebantematema mu sente za ggwanga. Waayi bw'otunuulira sente bwe tuziweereza mu bitundu tutandikira ku administrative units. Kakati bwe bagamba nti bali balina districts 8 zifuna obuwumbi 22 ne district ye Nakaseke naye bwefuna neye Butambala naye bwefuna naye nga Butambala eyina abantu emitwalo 54 bali bw'ogatta bonna n'abalonzi ng'obagasse bali 34. Teso region eyina abalonzi emitwalo 7 ndowooza nga 4 baba tebeeyongeddemu. Wakiso eyina abalonzi miliyoni 1.5 osinzira ku census ya yes. Kati mu electoral gundi yennyini gye tuyina results ne census ne bw'ona ogenda ku mayumba ne bw'ona ogenda ku land size ekiikirirwa ababaka kumpi 21. Wakiso ekiikirirwa ababaka 8. Constituency ya Segona erimu abantu abagibeeramu emitwalo 53. Busiro East Segona agikiikirira bwomu. Former Bushenyi yonna ng'ogigasse bagisalamu districts ndowooza 4. Mitoma ne Bushenyi n'esigalawo ne mubaamu Sheema ne mubaamu Lubiriizi ne mubaamu Buweezu nga nayo districts ezo 5. Kakati Former Bushenyi yokka buli district yogenda kusanga awo ng'ereeta ababaka 2 kati Buweezu bagenda jjongerako omulala wakumeka. Sheema ereeta 2 kati Igara nayo bagiwadde constituency endala egenda kubeereeta 3. Eyo yokka Former Bushenyi eyina ba minister. Nze njagala ntunuuliza abantu mu kino bwe muba temulowooza ku importance ya power lwe mulimanya roolo y'obuyinza n'abuyina n'entematema bye binono byabadde abagamba nti ogenda okituukako ng'olabanga ekipya kubanga tetu interestinga mu kumanya. Webale programu eno kuba abantu tugenda batambuza n'okumanya gwe bwenkanya ki mu ggwanga nga Emitoma evaayo minister nkubulira yali Greater Bushenyi district yeji evaayo minister owa East African Affairs ye General Kayindo Tafiire ne wavaayo Mere Kalolo okuluuta abo bonna bali ku cabinet oyo wa Bushenyi omukyala ne wavaayo minister Elioda Tumwesige
your innovation science and technology. Ne wavaayo Professor Ephraim Kamuntu oyo naye ava mu Greater Bushenyi ne Shema. Ne wavaayo wa local government cabinet ministries 5. Abakulu abo be batugamba nti services tebazifuna nga balina ba minister bameka 5. Ng'ojjoko balina ba state nabo bali okwo nga mu ministries ze balina eziriki be balina local government abatulaba n'abatuwuliriza local government yetematemamu ebyalo. Sente bwe tuba tuziplaningira tukubuuza oyina ebyalo bimeka ne tukubuuza oyina emiruka emeka oyina amagombolola ameka era ko basinziira okuwe tulya sente lye mugenda okusaasaanya. Kyova olaba nti bo buli we batuuka eyo ministry tebagizanyisa okuva Jaberi Bidandisa libwe yagivaamu olw'okuba wano temwagala kusaba bwenkanya nti muyina ensonyi. Jaberi bwe yagivaamu ne bagizaamu gundi General Kahinda Otafiire bamanyi value yayo. Kahinda bwagivaamu ne bagizaamu Taasisi Kabwejere. Kabwejere bwagivaamu neddamu Adolf Mwesigye. Adolf Mwesigye bwagivaamu neddamu gundi one yakavaawani gundi ngava mu kitundu ki Butime bwagivaamu ezeemu Rafaelani Majazi. Why bamanyi value nti ono yasalaasalamu sente gye zinaagenda kubanga eggwanga ffenna tukuŋŋaana ne tuleeta omusolo ne tugaa nti katugugabane. Mwami Kabuleeta kyagezaako bagamba nti bwanaabulawo owammwe alaba n'obwenkanya nti eggwanga lino lyaffe ffenna entemateme lituuka ddi ku bwenkanya. Kyova olaba nti bwe bagenda obbasaliramu bajja basazeesaze eno tebabawa formula tebabagamba nani yasaba. Emitwalo 9 egiri mu Nakawa gino omukiise ogwo omu Nakawa tetukiikirira bantu tetukiikirira miti. Katono nnyo ogamba okutematema naye constitution egamba ki nti buli luvannyuma lwa census ministry ya local government kubu ate census eddamu netuula tubalaki mbadde nga nti babalira ku kwota tubalaki andi babala bantu. Kakati gye nkubuuzizza nti eri be mubala so toyinza kuba Lango sub-region erimu abantu 1,000,000 erina abalonzi 64,000 erina abakiise 25. Kampala erimu abantu abagiwangaaliramu 6,000,000 tulina abakiise 9. Kasokose eyo gy'olaba yokka erimu abantu 18,000 parish egi. kwota eri ki omubaka alina kukiikirira abantu nga bameka. Kati mu local government act omubaka oba omukiise yandibadde akiikirira ne mu ssemateeka abantu abatasukka 10,000 not more than 100,000 not more than 100,000. Naye bannaffe bakiikirira abantu saabalonzi abantu mu kitundu then abalonzi of course kubanga okiikirira alonda n'atakola ki n'alonda. Kakati bw'ogenda population 10,000 muwandika avinze eyandibadde county either okiikirira county lyessaza. Kati bano bwe bajja ani alina obuyinza obutuuma county essaza? Local government minister yalina obuki. Kakati bo wali buli we batuuka nga baga okusinziira wano waliwo ensozi 4 nga waliwo n'amazzi nga waliwo n'ekibira topography eryo olwaleero tulituumye essaza ly'egundi. Kati bwe balituuma essaza automatically liteekwa okubeerawo n'omubaka omwami n'omukyala. Omwami bweba district n'omubaka omwami bweba district olwereeta omukyala wajira omwami semateeka tegamba nga kuntu omubaka omwami kale direct elected MP nti ayinza okuba omwami bwe mutwe bwe mutunyigirira ayinza okuba omwami oba omukyala kituufu era tewaliwo yandiyagadde banyigiriza era waliwo yaleeta n'ekibuuzo naga nti sinsi bannaffe tebaagala banyigiriza ekifo kiri bakiteere ddala naye okyogedde mu butuufu nti mu bwongo bwammwe mwakifuula ekifo ky'omubaka omwami kyekitulemesa ne tubeera ku kifo ky'abakyala. Kaakati wandibadde tulaajana nnyo n'otereerera wali wogamba nti kyekitulemesa ne tugenda ku kifo kyakyo. Anyway, okudda ku content nti bannaffe ntemaatema eno
baddira we balina amaanyi okwongeza enamba yaabwe. Kati kankuwa ekyokulabirako kimu, kino kye mulabanga okuleeta kw'abamagye mu parliament kyajja mu 1980 National Consultative Council, si kipya. Ng'Obote ayagala okweyongeza ababaka mu parliament nti bw'aba alina kyayisaawo byebimu byennyini ku byekyangisa Mwami Museveni okugenda mu nsiko, era baateesa nti ababaka bajja kuba 10 okugenda okutematema ababaka Obote be yalonda, ng'omu yekka gwe yalonda eyalinga amuwakanyaamu ye yali omusajja ono ndowooza Meja Jeno yali ava Busoga, atali Namiti kuba kwaliko kapiteeni Namiti naye yali ava Busoga, naye bwe najjukira erinnya nja kulibawa, naye bonna be yalonda oyita Ojooko bonna okujja mu parliament either they were his tribesmen oba abo abaali mu UPC naye nga bali magye, obutali bwenkanya. Kakati tugenda okulonda ekikola ekinyusi kya parliament, ono ngaze n'abamagye 10, ate nawe bwekimanyi bulungi nti ababaka abamagye saluti bagifungira afande, commander in chief tayina kiteeso kyayinza kuleeta mu parliament omwamagye n'akiwakanya, naye akola ekyokwa abstaining nga baali babiri. Jeno Tumukunde ku nsonga ya third term ne Bogere yakubibwa ku katebe, omusajja looyo omutendeke nga buli omu akimanyi, naye olw'okuba yagamba nze ava abstained wakiri sijja kukola ki kulonda, ne bagamba nti gwe owamu yeewoda y'amagye. Naye mu bino byonna omukulu aba ayina by'ayagala mu parliament. We tugambira bannaffe nti yes Mwami Kabuleeta entebe ennene ogyetaaga, naye tulwana ennyo okulaba nga n'essiga lino erikola amateeka, kuba ekintu kyonna we kitambulira budget bw'ogireeta ne bw'oligireeta ng'oyagala entematema etuuke ku buli munnayuganda. Wano mu parliament olinawo baani abagenda okutuukiriza ekyo kyagamba. Ndina honorable ono mu parliament ali kakiiko nga tunoonyereza bwenkanya, okw'okunoonyereza kennyini ke yakulembera abantu South Sudan abaafiirwa ssente zaabwe babasasula bati, naye bw'oba toyina nnamba akimanyi bulungi nti buli bw'oba nga toyina nnamba oyinza okubulwa kyoyisaawo. N'olwekyo bannaffe bano ab'NRM kye bakoze successfully is okulwanirira ennamba ebeera ennene, naye ate era ne bwe babanga nneneneneko bwe mubanga abagoba nga mukwata nga basalaasalamu nga bongerako mu bufunze nga sinagenda wa honorable goolo bagisitulawo ne bagizza wali, ne bagijja wano ne bagizza wali. Kakodyo kebakozesa mu byobufuzi, President Museveni mu kitabo kyagamba mu byasinga tuyinza okugenda okulwana kye bayita political gerrymandering. Obote yaddiranga we yalina amaanyi erango n'asalamu constituencies endala 4, naddira Semwogerere wano mu Buganda we yalina amaanyi teyayongerawo constituency n'emu, naye ng'abantu baaliwo, ng'abantu of course oyinza okubuuza nti abantu tebabadde mu ennamba esobozesa okutema baaliwo. Era Nakawa eyo y'emu ku zibadde controversial kuva dda. Finally zityo argument nti bwakisobwa abaalimu abantu abasoba mu bukadde 2.80 kati batema okusinziira ku kwote eragirwa anti kati nze nkuwa constituencies zizongereza ziwere kibeere fair. Bw'oba owulira nti oli bw'oba onoonya bwenkanya ekyo bwe kyandibadde, kuba kati oyinza obutazaayo kiri bwe kyali nti kati ezaakolebwa onogaazimagingibwe okujjako ng'ofunye obukulembeze obupya, 2 okujjako ng'ofunye parliament empya, 3 oli yateekebwawo mu tteeka. You might find to undo it oteeka okukyusa ssemateeka yonna kuba constituency bwetondebwawo as an electoral area it is created under the constitution of the republic. Oyinza obutajandoing without an amendment of the constitution and redrawing of boundaries again oba creating a houses bbiri. Mwami Museveni kyakoze successfully kwe kutusiba mujjiribwa, omukulembeze yenna alijja after him jajja okusanga obuzibu okudisentangolinga. Why abantu kati basabira constituencies ku madiini, bino bye bitayogera ku Hansard. N'agamba kakati eno bakatuliki ate eno baprotestant, byennyini bye yali agamba nti byazze okulwanisa. N'owulira ettororo mwenna mukimanyi kiri ku record, abajapodaala n'abadaama tebakola ki, n'abateeso baagala district yaabwe, baagala constituency zaabwe. Kakati the national effect
ey'omukulembeze oli gwe twayina ne baga nti omusajja Paul Etyanga avuddeyo akulembere kawunti y'Ettororo yonna kakati balina ogisalamu ab'Emorokatipe bwabwe ab'Egundi waabwe West Budama bwabwe East Budama bwabwe sikati onoovaamu Central Budama gwe tunuulira municipalities ezikolebwa ng'ogyeko okwongera ennamba y'ababaka okwongera obwongeza ennamba y'ababaka n'okutuuma obutuumi ebifo nti site okuweereza abantu bajaguze site kitegeeza nti olina by'olina okutuukiriza okubeera mu kibuga bantu bameka abagenda ku point eyo ya constituencies 15 ziri zindabikira zijja kuyita mu kulaba zindabikira zijja kuyita naye tuzeetaaga, do we need them? bwe kubanga bwenkanya kubanga oba oliawo bwe bubanga bwenkanya n'okusinziira mu tteeka kati eririwo Honorable Nsereka atugambye nti etteeka eririwo guideline eraga nti bwe mubanga muli abantu abawera 10,000 ndowooza mu 2015 twakozesa criteria oba 2014 ey'abalonzi 8,000 kubanga lwaki nkijjukira y'ensonga lwaki Kyankwanzi yasobola okufuna constituency ey'okubiri Kiboga n'esigalira Kiboga bwe sikyakukoolaba yali Kyankwanzi 8,000 ku mubaka omu nga abalonzi kati olw'okuba nti Kyankwanzi yali ebaweza mu kiseera ekyo yasobola okufunayo constituency endala n'eryoka esuula ekigambo Kiboga West kubanga yali nga Kiboga West n'eryoka efuna Ntwetwe ne Butemba mu kiseera ekyasooka fena twalina nga amasaza 2 gokka nga Kiboga kati yovolaba ng'ogamba Kiboga West kati nayo ab'ekiboga baagala bagisaleko mu kiseera ekyo ekyabaleka emabega kubanga twali tutambulira wamu baali balina okusinziira ku census eya 2014 nga kiraga nti baali balina abantu 14,700 nga baali tebaweza bantu 16,000 ekyaleeteranga nti oba bafune ababaka constituency ne basigala emabega naye kakati olwa population growth projection nekirowoozebwa nti kati bawezeza omuwendo gw'abantu naye ndooza ntuteekamu nakano ke bagamba topography nti bw'otuuka ekiboga bw'otuukako bayita ebukomero olaba ensozi ezibatwala emubende emitiyana omutakimanyi nti Kiboga eyawukana n'emitiyana Kiboga eyawukana ne Nakaseke so bwe tuba nga tuli mu bwenkanya nga nange obwenkanya buntutta okubeera ne representation ebiseera ebyo emabega twali tuvuga mu district yange emu bweti abantu gye batamanyi nti nene naye nene kubanga kanjagala okutegeeza mwami Nsereko ffe bamu kubaliisa Kampala tuve ku gali amalundiro ge mulaba Hoima Road yesala Kyankwanzi district wakati w'amalundiro n'abalimi ensonga lwaki ffe namba 3 mu kkuwa kasooli e Kampala n'emmere endala era osanga amatooke g'osanga ku luguudo olwo gava Kyankwanzi naye oyogedde n'omaliriza nga sikusazeemu gumiikiriza no Nsereko gumiikiriza mwongere mubaka oba mukole gumiikiriza oyogedde ebibyo ne tubiwuliriza gumiikirizaako kakati mu bwenkanya nga yembeera eriwo kiba kikyamu tekiba kya bwenkanya bwenvaayo nga yembeera emu yakozesebwa ne tusobola okufuna omubaka omulala gwendaba nga abano kiba kikulu ovuga mu constituencies zaffe ezimu va ku population eri ewa mwami Nsereko kubanga nange nze omu kubakola population ya mwami Nsereko emisana naye ate nga nange nina gye nkiikirira so ekyo nakyo njagala tukiteeke wabbali naye ate nga Kampala mutambula mu lunaku olwo ne mumalayo naye ate naakugamba nti tukiikirira bantu ate abantu bangi naye nze wange ova ku sayidi emu ku boda yange ne Masindi nga nkiikirira straight eriko ababaka b'e Masindi 2 neŋŋenda ku boda yange ne Kakumiro ne Mubende nga waliwo kilomita 16 ofaanana ng'oweewa Kiso kilomita 10 Wakiso akwata Entebbe n'agenda n'akaaga kakati naye awo nawo njagala okuvaawo njagadde okukolaga obwenkanya obuli mu tteeka mpulira naye ate njagala tuddeyo tutuule nga bannayuganda oba oli awo enkola eyo yaseetingibwa nga population yaffe tennakula nnyo tunaakomawa naye nange omubaka atudde mu parliament kikyamu ababaka bannange ekyo nakyo kikyamu nti gundi bw'avaayo kubanga olumu kiriko representation
waliwo olumu abakulembeze tuyita abanene abavaayo ne batuulira ebitundu byabwe ne batayagala bibeeko olumu kusalwasalwamu basigale nga babifuga nga bwe baagala. Nze bwe twaviira ekibuga Kyankwanzi twali tulina ebyalo 253. Olunaku lwaleero olwa representation nga mwami Nsereko bwakugambye nenkimanya nti ssente zigerekebwa olw'ebyalo bibika byolina. Twalinanga ekyalo nga kiringa eggombolola naye ate population nayo nga yeeyongedde. Ne tuvaayo ne tusabanga abakulembeze b'Ekyankwanzi ne tuwulirwa ne tutuukiriza ebyali bitusabibwa byonna. Katuyina ebyalo 487 abaali balina emiruka 53 katuyina emiruka 118. Gwe Nsereko w'e Kampala atakirabye bwe nze ng'omubaka nkimanyi nti national cake tuba tugirwanira. Tumala okukkaanya ku bigendererwa byaffe ng'ababaka ne tugenda ku ebigendererwa byaffe ate ng'abakiikirira ebitundu. Bwe wabeera omuluka wabeerawo ow'omuluka asasulwa ku kitavu kya gavumenti olwoba ofunye emirimu. Buli wabeera eggombolola mirimu oba kosti yeyongedde ku gavumenti. Lwaki ow'omulala lwaki ow'ekitundu ekirala akirabye akoledde abantu omulimu gwe Nsereko n'osigala e Kampala n'ofunvubira abeewo tebafunye mirimu. Aleeta ekiteeso ekyo abeera minisita wa local government tayinza kukkiriza mpola nakawa kufuna ababaka balala 9 kuba bajja kuba obadde oyogera nga tukuwuliriza. Procedure ng'ovudde kuteeka ekyokubiri mwami Nsereko kye yeerabidde bwetaavu bw'abantu. Abantu bwe tuvaayo ne tulaga obwetaavu gwe ow'e Kampala bw'oba tosabanga njagala mwami Nsereko gy'aleete evidence nti ab'e Kampala twasaba ne tutuulirwa. I will come up to support you. Naye bano abasaba batuula wa tetubeerangako mu meeting y'amawulire. Nedda batuula mu bitundu byabwe. Really? Batuula mu bitundu byabwe ne bakola resolutions bwe bagombolola amagombolola ne gakola resolutions ne gasitwala ku district nayo ne ratifyinga ne bakwata ne babiweereza mu ministry ya local government negenda ku ground nekola assessment. Twenkugambye nti kubeerako representation ne non representation. Waliwo abafaayo n'abatafaayo. Ebiseera ebimu kituufu nti waliwo abafaayo kati abalese evidence nti twasaba naye tetwerabye. Naye waliwo abagala kusabira kazindaalo ka parliament kubanga gundi baleese constituency ye naye n'ayagala ayimukiraawo. Ekyo nakyo njagala tukitunuulire naye kati nenjagala nzeeyo bannayuganda tunaakomawa. Newankubadde mu nkola eyo nange nasobola okufuna district. Bw'otunuulira Mubende gyali nga yawukana ne Potipotro ye yali Kyankwanzi w'olwaleero nga eri Mubende. N'otunuulira Mityana mu bunene bwe olwaleero yenna yali Mubende. So okusalaasalamu nga tugoberedde enkola kiyamba okuwa services okumpi. Ono abadde omwami Nsereko atugamba abadde atubuulira district z'e Kalamojja obungi bwazo wano ne tusumagira. Olunaku lwaleero Kyankwanzi ngenda okuva ekibuga nga tusaba okusala mu Kyankwanzi okuva ekibuga nga tufuna obuwumbi 8 kibuga ne Kyankwanzi ffenna. Olunaku lwaleero Kyankwanzi bwe twafuuka district ne tuteekawo n'ebyo ebyetaagisa mu Ngereka tufunye omwaka gw'ebyensimbi zino obuwumbi 22. That's where I take you to your district representation. See member of parliament. Wonderful. Nkulaga kubanga okutematemamu totunuulira constituency zokka. Tunuulira tukitwalira wamu nti n'amaki n'amadistrict n'amagombo. Naye kyenjagadde kakati wetutuuse ndowooza ekiseera kituuse tutunuulire population yeeyongedde nga mwami Nsereko bw'atugambye. Bwe tunaaba tunaagamba kya mitwalo 10 topography temugyerabira nako kwekali kawerekera. Naye bwe tunaagenda ku kyemitwalo 10 egy'abantu tunaakomawa. Yensonga lwaki olunaku lwaleero kibuuzo ekyo ekikulu. Yensonga lwaki olunaku lwaleero kati buvunaanyizibwa buli eri mu okukyusa. Kye tugamba nti kati ekiseera kituuse bwebanga yengaba neebaddewo mba mukyamu okuvaayo n'entuulira abalala. Naye kye tugamba nti oba oli awo ate era kyekiseera tutuule ng'abakulembeze tugambe nti katuddemu tutunuulire enkola gye tukozesa okusalawo okugaba constituency. Kwatereramu kawo nsaba okutangazaamu katono omuwa information ogikiriza. Wanyinaffe agamba nti enkola bw'ebanga ya mitwalo 10 nga kw'osinziira okusalamu
kiba kikyetaaga okusaba n'obwetaavu mpola mwami Nsereko ogerageranya ku kyenjogedde kano tokeerabira ntaddeko bibeera ebintu bwe tugamba nti omwana yenna awezezza emyaka 18 guno gwe mugabo gwe aba akyetaaga okujjukiza nti neetaaga omugabo ako ka example kyekiri kyenkugambye nti bwe tutuuse wali naaga nti bannaffe bwe baabawanga nga bwe natandise okwogera nti services ne bazifuna let me be clear tuleme okuddira okwebaka nti bw'oba oyagala si kwebaka kutujoservices teweetaaga mubaka twetaaga kutemaatema ssente zigende zikole oluguudo zikole eddwaliro abantu beeyo ekyankwanzi n'ekibuga tebeetaaga babaka 30 no beetaaga bino wammanga ekisooka bwe luba luguudo nga weeruli nga lulungi bwe liba ddwaliro nga weeriri nga ddungi bwe liba ssomero nga weeriri nga ddungi ng'ate geesudde mu bitundu ebyenjawulo bino ebyo tugamba nti tusooke tusalemu districts tujja kutuuka kyekino we mbagambye nti kati batuuse mu kisenge nga kati nabo beebuuza bwe tuneeyongera okusalamu district tunaatuuka wawaayi kubanga reason gye baawa abantu nti buli bw'osalamu oleeta services is no longer useful si kyekyali ekituufu eddakiika ziri baawuddiisa abantu nti buli bw'osalamu district lina katono nti buli bw'osalamu district ofuna services. That's not true kubanga terinaawo kigamba nti loole y'eddagala bw'eba yali egenda ekabaale yaweta n'egenda e Masaka olw'okuba districts ezaayo ntono. Kale waliwo abantu betwagala okulaba abareactinze ku nsonga eno eya constituencies zino oba zikyetaagisa katubalabe nabo ddakiika nga emu bbiri n'oluvannyuma tukomewo Kabuleta naye abeeko kumpi bitaano abantu banaateesa ddi mu parliament Chairman LC1 Natete Central. Nze ndowooza tekiwa makulu kwongezaayo constituencies kubeera ze 15 zibongezaamu tekikola makulu already n'obungi bw'ababaka tebulina bwe kigaziza ggwanga. Enkulaakulana y'eggwanga tekitegeeza bungi bw'ababaka na constituencies. Abantu abagezi abalumirira eggwanga bwe baleetera enkulaakulana sikiwagira n'omulundi n'ogumu. Ababaka ab'ensa betulina batono nnyo era nze sikiwagira era nsaba constituencies eziriwo infact bazikendeeze nako ababaka bangi bali eyo tebalina kibagasa ggwanga okuleka okusalawo amateeka agayamba bo saako oba n'omuntu omu. Nze Kiwanuka Vincent Wanerukuli Nanganda. Ekintu ekyokutondawo constituency empya si kintu kipya mu ggwanga lyaffe erya Uganda bwe tubeera nga tugenda mu kulonda. Gavumenti etera okutondawo districts empya oba ebyalo ebipya okusobola okusimbawo abantu bayo lwasonga kati ffenna tukimanyi nti gavumenti yaluzinga obuwagizi mu bitundu ebisinga mu ggwanga. So kati ekigitonzaawo ekyo kusobola kufunirako obuwagizi kusimbawo bacandidates baayo. Suubira nti Uganda ekyokuyisa constituency empya essaawa eno kyetwetaaga kuba tulina ebintu bingi nnyo bye twanditunuulidde mu ssaawa eno okusinga okudda mu bintu ebyo bitalina mu nkuba essaawa eno kuba n'enkadde zennyini eziriwo abantu baffe tebazifunyeemu. Okubeera ne constituency ennyingi kati tekikyagasa kubanga abaka palamenti tulina bangi mu kaseera kano naye tebakyateeseza ebyo tusuubira okuba nti binaatugasa. Tunuulira kati wane waffe e Kampala kakati batemyetemyemu emiruka gyeyongeddemu bakansalazi beeyongeddeko obungi naye ng'otunuulira eri ennamba ebaddewo eteeserezza era bannakampala era ne bafuna saaviisi gye bagwanidde okufuna. Kubanga mukimanyi bulungi nnyo bannayuganda nti omusolo guva e Kampala mungi nnyo naye otunuulira e Kampala wokkawuka we tuli ebinnya enguudo mbi security lights ku makubo temuli emyala gitwala abantu ne essaawa zino bongeramu bakansalazi babeere bayitirivu. Abadde kansala omu ojja kusanga wagyewo bakansala nga 5. Kakati abaka palamenti baabo babongeddeko constituency kufuna bufunyi ssente kuba kakati tekyali muntu kuteeseza ggwanga nti ateeseza kufunamu wabula bagifuula bufuuzi mirimu kubeera nti bagenda kukola bukozi kufunamu bufunyi.
kale keyeyongereyo ebigambo tebita program joliko osobola okutambula naffe ku social media esimu kwendi nja kuba ndaba byonna bye muweereza hashtag yaffe ku Twitter ebigambo tebita ne ku Facebook eyo mubeerenga discussion nammwe mugyetabamu ebimu nja kuba nkeberayo mpola mbenga mbibasomera tukyali ku nsonga eyo kutematema constituencies twebuuza kyetaagisa abamu ku bantu bawulidde wali abaweereza obubaka ku WhatsApp ennamba eyo njagala kugikuwa nja kugikuwa maaso awo koyinza okuweereza video yo weekwata video ekibuuzo tukiteekayo olunaku olwokutaano weekwata video eyo ng'ogituweereza wano nga tuzisunsulamu nga tulaba ezisobola okujja ku mpewo abantu ne bawulira ekirowoozo kyo ne ku ssimu tujja kuba tuwuliriza ebirowoozo by'abantu gye bujjakaawo mu maaso Honorable Nankabiro badde omaliriza point yo njagala ogimaliriza ogguke ne Kabuleta ayongerezeeko mbadde ngimaliriza presidential aspirant anonye ayagala okubeera president wa Uganda lwaki owakanya ekyono kyayogera mulizo president Kabuleta tannaba kukuuka tonnaba president aspirant bamuyita president mumbeera we tuli wamagenda maaso bwe kuba nga ge mateeka g'omupiira gwe tuzannya nga amateeka agaliwo bwe gagamba nti bweweza emitwalo 10 n'olaga okwagala biri ebintu bibiri emitwalo 10 n'okulaga okwagala bwe kibanga kyekiriwo toyina bw'ogamba baleese kwagala kwabwe nga baweza ebisaanyizo nti nedda naye kyetugamba nti naffe tutunuulira amateeka g'olwaleero ne population n'embeera eriwo si kyekiseera tuddemu tukitunuulire tunaakomawa nange ng'omubaka olaba nyigirizibwa oyagala okubaako point gy'oyogera mu parliament tokyasobola kuggusa nsonga kubanga muli bangi kubanga tuli bangi ekyo kimu ekyokubiri si kyasobola kuweebwa facilitation gavumenti okumpa ebyetaagisa ogenda okutuusa obuweereza oba representation yakodeko abantu bangi batyo okwogera kole tukwogereko omubaka wa parliament omuwa obukadde 6 n'emitwalo 12 ekyo njagala mukimanye sijja kutya kyogera naye abantu basinga batyo kyogerako 6 n'emitwalo 12 gwe musaala gw'omubaka wa parliament by hierarchy no kubanga ne minister afunanga mubaka wa parliament n'osanga nga permanent secretary minister gwalabirira ata afuna ensako esinga eya minister amulabirira mu hierarchy tutyo byogerako kubanga tutyo ebyobufuzi naye ab'ekyankwanzi bakimanyi nti nze omu ku bantu abasobola okugamba kyotayagala kuwulira bwe gabanga ge mazima buno obusente bwe muwulira obweyongeramu facilitation okunsobozesa ogenda okutuusa obukiise okulabirira ewange olunaku lwaleero omubaka omukyala bwe bujja bweyongeramu ne zifuuka miliyoni 2 n'okusoba mu exactly naye bw'ogenda obitunuulira ku mwami Nsereko kyakugambye nti n'engeri gye twazimbamu obukulembeze olw'okuba nti waliwo ebintu ebimu mu systems zaffe mu buweereza bwa gavumenti ebitannaba nga abantu babiteeka ku mubaka oli ajja kuvaayo akubuulire kimunaye nno omukyala njagadde kubuulira abuzaayo omwezi okugenda okusumulukuka njagadde honorable nkutegeeze yensonga lwaki ababaka kati baasalawo oggula ambulances olwa embeera eyo kati ne tubeera nga facilitation y'omubaka wano mu East African eya parliament ya Uganda yesingayo okubeera embi nalaba wanene abantu nga beekalakaasa ku miliyoni 2 naye ababaka naye ate nga nakyo kyali kikyamu constitution article 1554 buvunaanyizibwa bwa mubaka buli buvunaanyizibwa bwa gavumenti bwa parliament okuyamba omubaka okumuwa ebyo ebimusobozesa okutuusa naye olw'okubaka tutunuulira budget ya parliament naba ne bagamba kisusse ensimbi nki nyingi so nga bambi njagala obabuulira olunaku lwaleero omuntu akyasinza okunyigirizibwa bambi ng'atya okweyogerako ye mubaka wa parliament ekyo nakyo njagala mukitegeere bwekiri akyasinza okunyigirizibwa atya okweyogerako kubanga ajja na kalulu bambi ye mubaka waki muti abalonzi atya abalonzi bajja kuvaayo bamukube ne gavumenti yennyini bw'evaayo neewe omubaka wa parliament obukadde 15 okufuna emmotoka enkadde nga poliisi ya gavumenti egamba erina kuba mpya
ate omuwe driver ate ogimaintaining tekuwadde driver ekuwadde motoka nkadde teyagala kunnyonnyola bantu nti ezo ensimbi eziweza obukadde 2 ge mafuta ge bakuwa ogenda okuteeka mu motoka ogenda olaba emirimu kati ate naye eteekamu byabufuzi abantu ne batunuulira omubaka wa paalamenti n'akutunuulira omulonzi n'akutunuulira buli lunaku lwazzeewuwo ng'akutunuulira mu bukadde 20 buli lwazzeewuwo ne yeerabira nti bunaku zigenda zikola ki so tunaatuuka wakyo ekiseera tutuule tukole review tukyasobola ekintu kineno kisustaininga kubanga mu kiseera kiri population yaffe yali ntono ffe abamu mu nsi yonna abalina population growth enene fertility rate enene tukyasobola oba kyetaagisa tugende tutule tukoleka review tutunuulire representations eziri mu parliament tutunuulire constituencies nti kikyasoboka bwe kiba tekisoboka tukyasobola okuddayo ne tugamba kale district esigaze omubaka omukyala kuba abakyala tukyayagala representation yaffe kubanga omwami ono wamuwulidde ng'akugamba mu kiri kifo ky'abasajja mu ndowooza eyo nga tukyatunuulira omukyala nga tumutunuulira mu mugaso gwe mu buliri n'effumbiro kitulemesezza abakyala bangi abandi badde n'obusobozi okuvuganya ne mwami Nsereko ne bafuna stigmatization ne bafuna exploitation ne bafuna obutali bwenkanya nga bagenza okweteekawo okulaga nti nabo basobola okukulembera abantu ne tusobola okugamba nti oba buli district efuna ababaka bameka 2 omukyala ne directly naye tukisobola kujja nga tuzzeeyo ne tutula ne tukkaanya nti bannaye ffenna tukkaanye nti kigenze wala tukole osanga omukiise wa municipality waliwo wa municipality akiikirira ebyalo 30 nga constituency ye ya byalo 10 naye afuna ensako esinga n'eyiyo kubanga babala distance gyakola ki gyava alina okugenda alina okuvuga amafuta gamutwale wala naye akiikirira ebyalo 30 so tetusobola kunenya gavumenti olwaleero kubanga ge mateeka g'akazannyo amateeka g'akazannyo akaliwo we shouldn't shift goalposts. Just a second. Omukulu Hagayi tayagala kunenya government. Baliwo bagamba batakyusa goalpost mwabaye nare. Mwami Nsereko gwe ngamba. Please go slow maze. Wetuli olwaleero. Tayagala kunenya government. Naye Hagayi government. Just a second. Tawakati wa muzannyo kikati webale information tuje wa public. Hagayi tayagala ono alinga bw'onoolaba omuntu ayagala keeki okugirya ate esigalewo. Agambye gavumenti enyigiriza MP nedyekadyeka abantu nti emuwa sente nyingi ng'ate tezimuwa ate ye gavumenti yemu gy'atayagala banenye. Kakati Nankabirwa ayinza okuba nga kooki asanyukira ggoolo eyamuteebiwe nga yeeteebye olw'okuba agiteebye mu katimba ke era n'asanyuka olw'okuba babadde banoonya bwa top scorer nga ne bwakwata omupiira n'aguteeba own goal. Kochi ona celebrating own goal. Anonya golden boot. Anonya chi golden boot. So ono chata tegede. But she's been realistic. Akugambye tunakoma. The reality in mathematics starts from important. Just a second before you talk about whether you should send. Just a second. Whether gweke nyini gwochizemu. Kyoyogera olinge yeteba. So the foundation of who becomes an MP starts on how you create a district. Kakati ona agamba nti tutandikire wano tugambe nti district kale bwe ziba ze ziriwo zireeta omwami n'omukyala ye bw'agambye. Nze nkugamba tuddeyo ku ki ekigwanidde okuba district awatukidde ku municipality n'agamba olaba wayinza obutabaawo obutali bwenkanya. Nze nkugamba gwe naye togwanidde na kuba district yali yandibadde nga bwe twaliwo wano mu 1962 nga baga nti district mulandi size yeeno. Just a second. Nze kuva 1962 you see the problem joyina era owulira argument y'abannaffe eno gye bayita pedestrian argument ze bawa abantu abali mu parliament. Just a second. Kabuleta issue okulowooza
ono yagambye nti Kampala tegwanidde ddala Kyankwanzi bwe beegwanidde okuba district mu bwongo bugwe n'olowooza nti Kampala tegwanidde kuba kibuga obwo obwongo buba bwetaaga okukebera Well put, Honorable Nsereko. kakati Honorable Nankabirwa katuulize kabuleta contribution yosebo. no ensonga eriwo buli omu amanyi lwaki president agenda nga yawula mu constituencies zino kubanga emyaka egiweze kumpi gyonna abadde agezaako okulaba nga waliwo center ya power emu bweti presidency ntebe yabwa president kati agende nga anafuya institutions zino zonna kati bwotunulira parliament abantu bagenda mu 5 oyinza kuteesa ki n'abantu 5 tosobola kuteesa ne mbeera meeting yenkana nga mulimu abantu 5 temusobola kukkaanya ku kintu kyonna kati nula kati tunule kati kide kya because bano mbadde mbawulira nga bagamba because ono abadde agamba emitwalo 10 nga bwe kiri mu gundi mu guidelines naye kati bw'obala emitwalo 10 kati miliyoni mubeera mu constituencies 10 miliyoni 40 constituencies bina MPs bina kati bw'ogenda mu district ziringa 10 zibadde 139 kati bayongeddeko si bwe kiri kati obuli mu 530 something MPs ababaka kati oyinza kuteesa kina ababaka abo bonna naye kikolera Museveni olw'ensonga nti akimalamu essa kwega ne kifuuka useless kati kugamba buli kimu kugamba akyonoonya akimaze kati buli kimu nga buli omu addukira wa president kati era buli omu agamba nti president tuyambe ettaka president tuyambe minister takyalina president tuyambe kugamba ne ministries nazo yazijjamu amaanyi judiciary yagimalamu amaanyi parliament yagimalamu amaanyi kati nabo ate obasaasira by the way nze nsaasira abaka parliament bano ng'obawadde obukulembeze obutuufu bayinza okusalawo ebintu ebirala bingi nnyo kubanga obatunulira kankuwa ekyokulabira obukulembeze obutuufu otegeeza ki different leadership nga eyagala actually babinga kibiina kyamaanyi kisobola okusalawo ebintu kisobola okuvetinga abaminisita kisobola okuvetinga budget kisobola naye kati otunula for instance baba ojjukira eddwaliro ery'erubowa baleeta minisita lyagenda okulambula ne bamugobayo webale nnyo ne ba MP ne bagenda odirambula ne bamugobayo sebo ndikuliko dife twawakanya naye kimanye nti actually egundi ebagireeta already sente zamala n'okufuluma mu treasury promissory notes nga bazigabye nga byonna biwe promissory note bwoba ogigabye ku sente kati ne balyoka badda mu parliament kugamba olaba tebagibalira mu ddala magezi kubanga kugamba omanyi abaganda bano bagamba nti asaba omunafu asaba atoola kakati kwegamba parliament yaginafuya asaba abo atoola kwegamba nti mpa kugundira naye osaba bwotoola kubanga omanyi gwosaba tasobola gaana si abalonda naye omanyi leadership kyekola yagenda agamba nti kati yagenda agamba nti njagala district tugibawadde twagala kino tugibawadde twagala municipality yiyo city yiyo buli kimu but mitendera ki egiriwo egya city kiringa kati okugamba nti nenkola ka hoteri kanga wadde nga 5 star emitendera gibwe egiri egifuula hoteri 5 star simala getuuma 5 star oba 4 star owulidde kakati city ogiyise city ku nsonga kikyeyina ekigifuula city waliwo emitendera abantu kubasinze okufuna kati otunulya ensonga eziriwo ono aleese kankuwa ekyokulabirako ono aleese sente ze bateeka mu GDP ekyo kimu n'aleeta abantu abalimu ekyo kyakubiri oli n'aleeta topography atambula mailo meka ne meka okavalinga gundi naye nga mailo zatambula mulimu nte temuli bantu mulimu game park production siwakanye but the point is tewali semba kugenda yoddi abantu gye bali ente gye ziriwo ewaawo naye n'abantu gye bali nvaho yima oloza mpitawo gende fena tunabeera bibuga oyagala ranch oloza mpitawo gende hoyima genda mu maaso mpita Kyankwanzi manyiyo musajja gwe genda mu maaso ayita Kyankwanzi mpita Kyankwanzi ate yo neiba wange hoyima mpita Kiboga mulimu abayitamu obuyisi naye we hoyima akimanyi Kyankwanzi emuwaako ne ku mmere bwe kiri naye kati bwe tutunula GDP n'otunula people n'otunula land size kati kyetugenderako kyekiriwa kati bwagamba tulina okutuuka we tutuuse ne tugamba kati tukwoye kati wali badde tugamba
olina okuweza abantu bano however ng'oweza ne landmass bweti ng'oweza ne ssente bweziti z'oleeta muki ku GDP kakati n'oleeta n'abantu okugamba twagala district temunagituusa kuba budget ewedde mwaleeta ssente nga teziwera GDP kyanguye nti obugagga bwa Uganda yonna gw'oteekako otugattirako okikunsako kubanga bw'osaba district tugenda kukuwaako naye kati gw'okuwaako abala kye baleese gw'oleeta ki kati n'obiteekawo byonna n'ogamba nti tetugamba bugambi nti omubaka waffe twetaaga district twetaaga nemwekalakasa president najja nemweka nti tukuwadde nedda ne bali emmese we bali tokola ekyo kugamba ng'emitendera weegiri clear cut weetaaga okuba ng'oweza abantu we bati mu census weetaaga okuba ng'oleeta ssente bweziti ku bugagga bw'ensi weetaaga okuba ng'oweza mass bweti okusobola okubeera number 1 city number 2 municipality number 3 town council oba constituency kwegana n'obiteekawo nti bwe babeera we bati automatic si byakulya mmese bwe muweza wano automatic muli town bwe muweza wano automatic muli municipality city constituency ki kwegana nebibeera streamline ne bitaba byakuwakana nti oba katukola kino tuleeta ente tukola ki kakati sente mmeka ze muleeta because public expenditure bino byemu ku bintu ebinnuma public expenditure yaffe yensonga lwaki tuli mu mabanja mayitirifu kubanga public expenditure tutwalako sente nyingi zetukozesa mu bino ebintu bino MP sigaye nti sekinombuli mbafuna sente nyingi ngo bwagami ne collectively banji sasanya kukubeezaawo government kubanga bano ba presidential advisor bano ba diso bano ba east bano ba chi kugamba buli district ino kubeerako diso ino kubeerako kawo ino kugamba nolanga sente ezisasanyizibwa nyingi kati nobanga eggwanga eryaffe eryavubwa eriti tulina budget gye twasomye okwebaga esi yabadde entuufu ne kati budget basomye enkyamu ne kati budget nga tuli mu trillion bakiterezeza naye njogedde just kubeera nenga tuufu ku lwa gavumenti baabo be baleeta kakati tunula mwami oliwo ku lwa gavumenti leka kabuleta kamalirize onalebo nakabirwa kamalirize ababaka leka kabuleta amalirize bana ababaka omanyi bamanyira okuwakana ennyo kati kankubuulire oyina budget ya trillion 45 n'ebitundutundu 4 ne sente z'osuubira okuŋŋaanya ziri trillion 21 nezigwamu entonotono obutundutundu 7 kakati ate nazo ozisuubira busuubira siga nti zigenda kubeerawo kubanga eza last year tezaawera owulidde kati n'eza this year ziyinza obutaweerera nsonga ya covid biki naye nga z'osuubira kakati bw'oba oddukanya amaka go bwe gatyo wano NTV ekuwa tugabe miliyoni 4 nobanga okozesa miliyoni 16 oba onomalako mbanja kufa mabanja oba ojja kufa mabanja ate ojja nakumaliza ng'oli mukomera kakati ensonga lwaki kiri bwe kiti no ensonga omulundi guno tukyekwasa bwekwasa naye nga kibadde okumala ebbanga kati no president yate nange ntula kati kamalire because bw'otunulira n'okuva mu 2016 leka honorable kwa information akolwaki nga kuwa hoima president tukoze bulungi gyova hoima tuyina programu y'amafuta twetaaga okutuusa infrastructure twetaaga okuliyirira abantu abagenda okuyita pipeline kati budget eno erimu business entity ffe nga bannayuganda kyetusaanidde okukkiriza tulinde amafuta paka lwe tulimala okufuna ensimbi ezo okuteekawo ebyo ebyetaagisa okuteekawo amafuta okuva mu ttaka yensonga lwaki ate kirungi nti hoima mwe bamu abagenda okufuna infrastructure era abatandiseeko mu mbeera yensonga lwaki tusalawo tweewole tusobole okuggyayo ssente zigenda okuva mu mafuta ekyembi genda mu maaso wama okuyamba president ekyembi muzeewolebbwa byonna obadde owulira nga tetwewozeza amafuta nagisomye budget mulimu za infrastructure naye tetwewozeza amafuta compensation kati kankubuze oil roads zaggwa twaziyisa oil roads zaggwa oil roads
zaggwa zayisibwa luli naye olwaleero munnayuganda bw'akubuuza sente wandizitaddewo okusinga ku agriculture oba ku mafuta gwe kennyini ojja kgenda okwetegereza nga pulezidenti Ssebo wamma buno buwabuzi kyenzikaanya naawe priorities abakulu bazitaddewa waliwo omubuuliza nti kuba topic gye tuliko twongereko babaka buli mubaka gw'oyongerako mubalire biliyoni 2 emyaka gyamalawo emeka 5 bwe baba 3 ziba biliyoni mmeka ziba kumpi biliyoni nga 6 kakati singa ab'ekyankwanzi singa obadde obawamu biliyoni sigamba kyankwanzi mugundi endala constituency singa obadde obawadde biliyoni ezo 6 ng'obukulembeze bwo kye bukoze gwe ngajja tetwandizimbyemu eddwaliro temwandivuddemu essomero temwandivuddemu olufune muntu genda mu maaso bano bali mu genda mu maaso mwami Nsereko kikyamu abantu batunuza wakyamu tetwetaaga bukulembeze so buyitiridde tuli 5 nawe kennyini emizindalo tegiriko kakati tugenda kukola bwe tuti kiri bwe kiti kankubuulira eyo budget gy'ogamba ey'amafuta badde bajogerako okumala emyaka emeka okuva 2011 kakati olaba nti bagenda bakiwanga because nakisomye budget salabyemu eze airport twazeewola dda ekyo nkimanyi ne tujjawo n'abantu abaaliwo baali balina okukola ki n'ez'enguudo twazeewola ate ezo ezagundi ezo ezagundi actually tubaatandika I think 2016 lindako they started batandika okujjako sente ezo ebbanga eriwe kakati bw'otunula sokolete n'omwaka oguwedde lindako n'omwaka oguwedde era ekintu kyali kyekimu twali mu 41 trillion naye nga tusuubira kufuna 19 point something trillion at the beginning neera ng'olaba tuli less than 50%. Kati awo bw'ogamba nti zino ez'omwaka guno twewoza za pipeline ez'omwaka oguwedde twewola zaaki ate ne bw'otunula ne budget eri eya 2018 tekuliiko ekyo kyoyogedde wama president kyoli mu kwogerako kyekituufu abantu gusa point ya constituencies tugenda okubirala ekyamafuta kinene kuba ne FID bwe tunagijjako tujja kusiba wano nga tugidibeekyamafuta kitwala nga si kyamuzannyo feze ezimu ku reasons ze baatugoba mu kibiina ojjukira bulungi yes kakati nze omu kubagamba abantu bano ekisooka mu 2012 kwatize kye bye nasoma nti by 2022 mujja kuba temunasimulayo mafuta ago olw'ensonga zino ne zino naye ng'olwo tebaagala kuwulira mazima era ne bategekawo simanya ne prayer breakfast nti basabira ki mafuta logically in the business sense there are two things toyinza ku building a refinery wano kirungi ng'ate bw'olina ne pipeline kyova olaba yeezoobye okugenda okugera ng'agamanyi refinery mbadde nti eyamba naye mulese topic y'amafuta gyeyagala okukola national company gyeyagala okukola ge mafuta ge tugenda okukozesa wano local consumption pipeline etwala ettange si bwe kiri nedda kakati kankubuulire nekyaya oyiriyo kati ogenze ku mafuta anti uli kubanga manyi bw'ogambuuza kabuleta mbadde njagala okuguse kyekya highly sulfurous oyina okubeera ne heating stations nyingi okugajjawo nga ogafulumye kakati okukola refinery tekibeera cost effective kyekiva olaba oyina okunegotiatinga ne Congo ekuwa ekitundu kyayo ku mafuta gaayo kuba tusalamu busazi leka Albert Party emu eri endala eri eno ekuwa ekitundu kyayo naye goga refining eno Congo kyeyaganye ne South Sudan wali ogisaba nti olwokuba terina refinery ng'ebadde refineryingira Katumu nti muzimbe pipeline Kenya nekwesooka nesayininga ne South Sudan kakati aga South Sudan bagenda ga refiningira wa Kenya ekyokubiri kakati ekintu ekiriwo singa obuuza omuntu wa bulijjo kiki yeetaaga mu bimutwalira sente yandigambye nti gaasa afumba why for environmental protection gwe tunulira Magufuli banno kye baakoze mu region nti mu kusalawo okendeeza okusala kw'ebibira bo bajja omusolo ku gaasi kakati gaasi gw'ofumbisa ewaka wano Uganda government emuteekako nearly 60% omusolo singa bagujjako ekintu kaani gy'obadde ogula emitwalo 4 n'ekitundu ekkirira ku ebiri meka kitundu n'ekufumbira omwezi ne tulema okutema amanda goona ekiboga simanya agenda Kasongola n'okulwanisa ki
environment. So president Museveni byogambye debate ekomewo mu government ya Mwai Museveni yeewola buli ndooza lwetula mu parliament ereeta amabanja ate amabanja nga sente ezo tezigenda just akasembayo wali kucho badogamba twaliro lyerubowa ne tractor yatandise okusenda kiri kyo badogamba amafuta goyogerako gano olugajja wansi immediately gakwatirawo ebitole gakwatirawo ebitole so in that agafe tegalinga ga mu Libya kitegeeza mu bulingeri oba ina gatambuza na pipeline ng'ate ogenda oteekawo heating stations kyova olaba nti mwagenda mu ndagaano ne Tanzania mugiteeka ettanga nga Tanzania ina byereeta ne byoleeta naye president wa Tanzania n'akuwandiikira n'agamba ku project moje mulabanga nnungi ne mubeera nga revenue authority yamwa ate eri mu kusaba ssente ku musolo ku input ng'ate nze wano ewaffe twaba wavingira reason why olwaleero abatanzania train yaabwe etambula era yabadde launched nga ffenna twatandikira ku date yemu ng'eyaffe twatuuka okgenda twewole ssente n'okukola buli kimu nga train yaffe toyinza kusanga nabweri ebima by'eggaali y'omu eyo tubadde tuvuze n'olwekyo tubadde tuvuze kataka naye ono kyayogera komawo ku kkubo mwanyinaffe amuvuvu amuteeka kataka eya cost egenda sajja tomudayivaati no cost egenda kuba kati bw'otunula okay badde jaja kumala dakiika emu ku kino ekya budget bw'oba onookendeeza ku bbanja n'okendeeza ku balance of trade simanyi bwenyiza kiteeka mu lulimi oluganda naye oba olina nti bw'otunda bw'opima by'otunda ebweru ne by'oyingiza waliwo ekifikkawo ne of course kati ffe tetwali kifikkawo kubanga ebisinga tukola ki naye tuli mu negative balance of trade naye bw'oba olina okikendeeza olina okusooka okukendeeza ku public expenditure kubanga tukozesa ssente nyingi nnyo ezene za government gana amadistrict gonna because omusolo kati olaba buli kimu bakiteekako omusolo kati olaba batuuse we bakoma kati balandize ne wealth tax abalaba oba ne inheritance tax bajja ne batunuulira ennyumba gy'olimu ne batunula ne bagaa kati okusinziira ku bulamu buno bw'oliko tukugeresa omusolo bwe guti tukugeresa omusolo kati ate omusolo bagigereka omusolo ogwo bagugereka presumptively amakulu gaakyo tebeetaaga kutegeera ssente gye zaavudde bakugaa kusinziira ku kitulaba kiri bwe kati gw'olina okugenda okwewozaako eri nti asente nazijje wano kiri ennyumba gye bulaba nina muganda wange ali bweru nanyiniyo oba bintu ebiringa ebyo naye nga bakugeresa omusolo kati noolaba nti banoonya buli we bajja omusolo naye ate kati ate ne bongere eno ku expenditure kati tosobola kuddukanya ggwanga sitayire eyo because olina okusalako wano because eno bw'oba okomye oweddeyo kati oba osigazaaki just kendeza ku public expenditure naye kati olaba district kati ne bano bayoba mwasizidde ku kira naffe twagala kati site kati twagala kino kati ojja kula banaye batandise okusaba site kati wagaida site katulabe site ezayisiddwa n'abantu ababeeramu obulenzi kati basaba site katufuna akantu ka site ako tulabe oba emiwendo egyo gye giragirwa mu tteeka ekitundu okufuuka site tuyinza okukalaba abantu 365 Fort Portal abantu 668 bali bakubisaamu mirundi egisoba mu ebiri golo 17 kasanvu bina be babeerayo Katabi tulina Jinja 8,000 Katabi erimu bali abali eggulu Katabi padisha wakuraiti awo Jinja 8,34 owulidde ku kibuga Kampala nti kati bano ogenda batambuza mu ttuluba lyerimu n'omuntu w'ekibuga abantu 8,000 sigambye nti Jinja tekyandibadde kibuga naye it's not just a mere Masaka omulabi naming 11 kakaaga mu lukaaga Masaka ababeeramu waliwo Mbale 11 mu 13 Mbalala 22 mu 13 Jemiwendo egyo wegiri qualifying sa emiwendo muwendo mu mateeka getulina yes tewali kyandi kiganye kati tugenda mu reality tubadde mu parliament ebiseera bingi ne mwanyinaffe akimanyi nga district zijja ne zigaa nti tusobola yadde kweyimirizaawo ezo zonna ze muwulira abimwanyandi ne bagamba nti abakozi bali understaffed by 60%. Teri asobola kugenda kukolera mu abimu ku musaala ga district health officer kufuna 45
kusula teri nju teri ki kakati okubatiza obubatiza ekintu nti kati muli kibuga ebituukirira ebintu ebisinzirwako bannaffe mwenna mutambula ekintu ekifo kiyita ekibuga nga jasisi kituuma butuumi kyovola president yatuuka n'agamba kati sikyaddayo gaba district kwega yalaba nti yazigaba omukulu ono kyagambye nti muyitiriza ne sente temuziina musolooza abagonja musolooza abasumbuusa simanya musolooza ekibuga bwe kityo bwe kiri either kkiriza bakutuuma ekibuga ng'ogwanidde okubeera ekibuga oba nga togwanidde kubanga omuntu yenna bw'obeera mu kibuga just a second bino wamma nti no sooka ofune wuzu osaale tosooka kusaala n'ofuna wuzu ebyo weeteeketeeke nedda mpolampola tuteeketeeke omwana tuteeketeeke omwana sente zammwe tuli kyoyita sente zammwe nze bwe nnywa amazzi wano omusolo guba guvudde kankulaga omuntu by the way goba tobadde tokimanyi munna Uganda awaatya omusolo gavumenti eno niyale kutwalako ebitundu 5 ku buli 100 ejja ewuwo nekuwa amazzi neteekako omusolo nonywa amazzi neteekako omusolo nogenda ku petrol station okunywa amafuta neteekako omusolo bw'oba okolera gavumenti nekujjako pay as you earn oba bw'oba okolera kampuni yonna nekujjako ki bwevaako nekujjako sente ezagamba nti ezikuterekedde nga tesobola nazikuwa mu kiseera kino ez'NSSF so mwami gavumenti ejja nekujjako ebitundu 5 bw'oba okola miliyoni emu gwe zeekukimako directly and indirectly ekukimako emitwalo 5 mu gumu so omuntu ali mu kibuga wano n'otetenkanya nezikolaki nezisigadde ate bwemala ekyo byonna negangenze kwewola gwojje wano ezizo zigende ziwanirira abalala nkulayirira ekintu kimu ogenda kwekanga nga sente ezikuŋŋaanyizibwa mu bantu ab'enjawulo mu ggwanga lyonna ze zigenda okuwanirira bino ebibuga they have no capacity okwekuŋŋaanyiza omusolo kubanga ekibuga ordinary twandiga nti ekyandifuuse ekibuga nti ye wandibadde ordinary osobola okwekuŋŋaanyiza omusolo ebitundu 60 ku buli 100 naffe ne tukwongera ye capacity si kugamba nti abeegundi baasabye kuba nalaba abo abatteeso nga bagamba naffe ab'etteeso waliwo ge mazima era ne bagenda ne bayisa resolution ezaabwe nti district z'etteeso zanditudde we waliwe twatandikidde nakugambye nti mu tteeso mulimu abantu 1,480,000 abalonzi bali 60,000 balina ababaka 2 bameka gw'olina bameka at the end of the day omukulu kyagambye nti formula yandibadde nnambulukufu kifo kye kigwanidde okuba ekibuga omusolo oguva mu kira municipality yokka bani abaguwera issues abantu the residents you see ulira lindako ono yekyalowooza nti eyaguwereddeyo yava tteeso nze ebyo si byenjogerako olwaki abeteesa abeerayo kubanga bwabeerayo sente zaawa we yasalawo okubeera we serviceszimugazizawo bw'aba ayagala bw'aba ayagala okukulaakulanya soroti etuuke ku kibuga genda obeere soroti owangaalire soroti enkulaakulana ogiteekewa kubanga parameters zezina anti kyembagamba nti buli bwe tunaalengeza enkulaakulana ogiteeka ku bagundi baasabye olw'okuba ekitundu kyabwe districts bwe zityo bwe zaafuuka weekanga nga tezisobola kwewanirira bw'oba olumirirwa nnyo kiboga okufuuka ekibuga ante ekyankwanzi zimba ennyumba oba ekizimbe ekiboga ekisobola okuvaamu sente mpola mpola ezivaamu amaduuka ojja kuteesa ku lw'NRM nange kanteese ku lwange etoyagalayo mbadde nsaba nti disitulikiti ey'ekiboga n'ekyankwanzi bw'aba omukulu ayagala enkulaakulana ey'ekibuga gisitula ogitwala ewammwe gy'oyagala ekibuga ekyo naye ebbanga mpola mpola ebbanga lw'onoolowooza nti population yo yegenda okusindika okufuuka ekibuga ng'abagirimu tebasobola kwewanirira sente zivaamu kuyimirizaawo kibuga
ojja kuba ofuuse burden eri abalala. Kyekyo lwaki ensi zino ze bayita LDCs, least developing countries, zifuuse burden eri ensi endala lwa nsonga zaagala okubuuka mayiro ng'ate tezinnazituukako. Era omusajja okwewola okwa buli kiseera nga zifuukidde abalala burden nti omuntu akole omuzungu akole nnyo y'omusolo gwe guyimirize. Nankabirwa ayongereko tumalirize point eyo tugenda olw'okuba ava Kampala alina okukiikirira buli kirowoozo kakati ekyebibuga kozesa eddakiika nga 3. Njagadde nnyo okuteesa kuno kubeere nga kuleeta ekifaananyi munnayuganda ekirina okumuwa ekintu ekituufu. Njagala tutunuulire abantu abasasulira omusolo e Kampala. Waliwo ava e Hoima naye kyamuleeta e Kampala kubanga gye yali asobola okufuna omulimu. E Kampala noto gy'asasulira pay as you earn. Mu URA ne bamubala nti omusolo agusasulidde wa Kampala kubanga we waabeeranga amasannyalaze, we waabeeranga amazzi. Kye tugamba nti nedda tugende buli gombola lifune essomero lya secondary. Actually enzija ya COVID eraze obwetaavu bungi. Omuzadde ng'alabye akabi akali mu kutambuza omwana ogenda okunoonya services ng'essomero. Bwe tugamba nti tutambuza amasannyalaze ng'ekyalo kyo gy'ova e Hoima ekyankwanzi bwe kiba nga kiyina amazzi. Nze nina National Water and Sewerage Corporation. Olunaku lwaleero nina omutuuze agamba nti okusinziira ku kyendaba wano ekyandintutte okubeera e Kampala ngenda kukifuna ekyankwanzi. Ayina amasannyalaze, ayina amazzi, teyeetaaga genda kunoonya ssomero ly'e Kampala okutwala omwana we ogenda okusomerayo. Omuntu oyo agenda kubanga ebikozesebwa abijja mu kyankwanzi. Omusolo guno gwa mirundi 4. Waliwo value added tax. Awo njagala okunenya Uganda Revenue Authority nti gavumenti nsaba etunuulire nnyo omusolo guno kubanga buli munnayuganda buli kyogula owa VAT. Naye ekizibu ekiriwo URA erese obuvunaanyizibwa bwayo okulaba engeri gy'ejjayo omusolo guno. VAT yekka ne butwandibadde nga tusigala ku value added tax yekka nga Uganda Revenue Authority etuukiriza obuvunaanyizibwa bwayo kubanga nze consumer oba URA omusolo egufunye bategufunye nze bagunsasuza. Ecupa y'amazzi gyengula olwedde gubeera gwagerekebwa oyo ali registered okusasula VAT. Kati ekizibu ekiriwo omusolo omungi ogwa VAT tegutuuka mu URA sokka nga teggwe consumer gwagula ebintu oba jirita oba kapeeni oba kakalaamu oba lupapula ogusasudde. Lwaki tetutuula okutunuulira gwandibadde gwenkanawa? Naye obunafu bwa URA bweremererwa okukola omulimu gwayo nejja neegwira omusolo omwangu netandika okwongeza bano aba income tax nosanga nga tugamba abantu basobole okubanga bali innovative. Omwana agenza guddewo ka company tekannaba kuweza birthday sooka nga bamuwa returns zayina okusasula. Penalties URA ezeekuŋŋaanya kati ze nnyingi kubanga baddusa obuvunaanyizibwa nakyo kye balina okuŋŋaanya. VAT yokka gwali musolo ogwajjawo graduated tax ogwandibadde nga singa guba kukuŋŋaanyizibwa bulungi gumala eggwanga okutambula. Ebibuga Kampala ssente eziggwera mu kibuga gwe kiwafuuka dda ky'okulembera ky'olowooza nti abalala tebateekeddwa bangi tukirinamu stake. Emisolo gyaffe kati nze ow'ekyankwanzi paalamenti bwegukuŋŋaanya tegubalira kyankwanzi egubalira Kampala. So embeera eyo gye twandigambye nti mu mbeera eyo eyava etteeso yagenda e Kampala nga bagamba nti oyo anoonya ensimbi talizifuna nga ali mu kyalo alina okujjawa. Tutwale services mu bitundu abantu balabe nga lwaki olowooza olunaku lwaleero Wakiso etandise okukula. Mulimu abantu abakeera ku makya nga takyetaaga kujja Kampala kubanga buli kye yeetaaga kiri Wakiso ate kigenda nga kyeyongerayo. Nakasongola lwaki bamuwa okufuna status gye bujja tutunuulira nakye tukugamba ebitongole bya gavumenti kubanga byonna twabicongestinze e Kampala gyo takyasobola kosti nnene nnyo kati okukola oluguudo lw'e Kampala. Lwaki tugamba nti tudicongestinga ekibuga tugambe tugende tukole site wali
nze ayagala services bwe naaba ngendo zisangayo kigenda kuleeta status eyo okukula nakyo tukitunuulire waliwo ebitakyasoboka e Kampala sente nyingi zetukozesa mu traffic jam wali obazeeko sente z'okozesa mu traffic jam ensi emuvinze to electronic transformation gwe okugamba nti ogenda kujja wano ekizimbe okitwale nakasongola just a second land registry twalayo have to decentralize it nti mu buli kifo waliyo land registry tewetaaga kutwala yensonga eyakuza era Uganda si ebeesoosa okuba ne administrative city zonna zaalema ono yakigezaako e Dodoma it failed people remained in Dar es Salaam aba Abuja it failed tugenze mu regions the logic was not movement of ndowooza waliwo eyagamba ekigambo nti oba oli awo tujja kuddayo tutunuulire ne ku kigambo kya regions region zifuna zitya mu bintu ebiva mu region ezo n'otunuulira Karamoja ng'evaamu ebyobugagga eby'omutaka bingi naye ne baleeta limestone olw'okubanga teri masannyalaze ne bajja bamukubire ettororo so twetaaga n'okutunuulira regional development nga buli region bwebanga erina ku university bwebanga erina services ekinzija ehoyima okujja e Kampala lwaki mpa hoyima ng'ekyokulabirako kubanga enninaanye ennaku zino nkisanga nga kyangu nnyo ogenda ehoyima okufuna services kubanga zibeera kilomita 45 zokusinga okujja e Kampala so site ezo nze ndowooza ziyambako okukendeeza omujjuzo e Kampala okugabanya enkulaakulana mu bitundu ebirala singa tunaakola obwenkanya ne tujjamu biri ebyokweyagaliza eddakiika ziri 30 gamba nti essaawa 4 n'ekitundu mu bufunze zimaze okuwera ennamba y'essimu kwe mujja okubanga mukuba egenda kuba eragibwawo wansi awo oti oyiiyo noti 4-5-6-3-4-6-2 kwojja okuyitira tube nga tuwuliziganya ku bino abakulu bye bakubaganyako ebirowoozo katukomewo mu kitundu ekiddako tutunuulire ne ku biragiro ebyaweereddwa olukiiko lwa cabinet eri abo ebibiina by'ebyobufuzi tujja kwebuuza oba bisobola okukola oba n'ekirala nti ebibiina binaasobola okugguka amangu ku bye biteekeddwa okukola ng'okulonda okwa February omwaka ogujja tekunnaba kutuuka tukomawo weewaawo tukomyewo ku mpewo mwebale nnyo okubeerako ku programu ebigambo tebitta n'okufaayo okunyiikira okuteekako ku lunaku olusookedde ddala ku Twitter ndaba kikutte wansi ne waggulu hashtag yaffe ebigambo tebitta etrendinga bulungi nnyo Godfrey Waswa Dennis Webale Gerard Baganzi agamba kituufu ebigambo tebitta the idea was long overdue nti twalwawo naye buli kimu ekijjira kiba kirungi bangi tuhaise Rose Edgar Kakoma bannange mwebale nnyo mwebalire ddala waliwo wana asiimye Honorable Nsereko agamba tukulabira Kigali Rwanda Baramba Ronald abe Kigali batulabire n'abalala mwenna abaliko ku YouTube abatulabira ibweru wa Uganda naddala mu nsi ezo nga mwazi okusedda mu kiseera kino mwebale nnyo mwebalire ddala kugendako ku nsonga eya ebiragiro ebyayisiddwa cabinet eri abo ebibiina by'obufuzi ku nsonga ey'okutangira COVID-19 kuba wetwogerera kati ndowooza almost ebibiina ebiri serious ebyagala okwetaba mu kulonda okuddako delegates conference zandibadde ziwedde naye kati ekiriwo ebintu bijja kubeera virtual okusinziira ku bakulu kye bagamba so twabadde wano nga twebuuza kisoboka okutambuza emirimu gy'ebibiina kubanga pate bweba erina okulonda flag bearer balina okwebuuza ku bantu bangi ndowooza ne mwami Kabuleto ono naye alina okwebuuza ku bantu bangi kuba olina ekiwandiiko ky'olina okutwala eri electoral commission ekiriko emikono gy'abo abakusembye nakyo ebyo so twabadde tubuuza mu kiseera kino ebiragiro bino binaasobozesa ebibiina okutambuza emirimu ne gigguka ng'okulonda tekunnaba kutuuka kizibu nnyo ekisooka aba FDC bo abawulidde nga bagamba nti okusinga okubeera wano twebuzaabuza tumala obudde babadde mu kakiiko ak'amateeka mu parliament olunaku olwajjo nga bagamba tuteekewo interim government wakiri
balabye kino kyetugenda mu kiyinza obutakola bulungi. Tekijja kukola, kikolera muntu omu yekka era yagezaako kiwanvuya era nokisindika naye ekituufu kiri tekisoboka because delegates conferences olaba kati n'aba-NRM basazeewo komiti esalewo ono yagenda okukiikirira ono yagenda okukola ki organizing kubanga virtual conferences ku internet gye tulina wano enkola yaayo nekitebisoboka because kati pate bwebeera nga erina national character tugeze nga zino eziruddewo DP, FDC ne NRM tosobola kuteeka abantu ku virtual kubanga tojja baga agenda ku Zoom wagenda ku kati omubaka first of all yaganye ekya S6 kati otunulira omuntu w'omukyalo ekyo sikinako buzibu otunulira omuntu w'omukyalo omuga nti genda ku Zoom oyagala kwesimbawo ku bwerusi kansala wakino kansala wakiri so ensonga eriwo eri bweti era yantutte ne mu kooti nze nti tugamba akalulu bwe kaba tekasobola kubeera nnomo ng'obululu obulala bwe tulabye mu Africa muno abalonze mu kiseera kino ate nga actually balondedde ddala mu kiseera nga covid waali ffe tugenda kulonda 2021 Malawi be baakasembayo Benin balina akalulu Tanzania erina akalulu Burundi yalina akalulu tukyalinze abafaayo covid tetunnabawulira holide kati n'aba Malawi tukyalinze tetunnabawulira actually namba yaabwe y'abaafa covid yali oba n'abaali bayina yali before nga tebanagenda mu kalulu kati bw'otunuulira ne mawanga malala kati nadde ntunulira amawanga ga Europe amawanga 22 gasumuludde amasomero abaana bazzeeyo baga tebalaba increase ya covid kubanga nekira abaana abato actually bebasingira ddala okubanga covid tabaleetera buzibu kubanga myaka 25 n'okukka wansi abantu abadde bafa covid batono nnyo so n'olwensonga eyo olaba nti abantu actually abadde n'obulwadde buno kati ne ministry yennyini ekugamba nti tufunye cases eziri positive Rwanda ni abakawona balinga 800 and what lunana nga anamu siri sure about that figure bali mu lunana mwana n'okusoba kati yo percentage ki tusuka mu 90% olid kakati obulwadde abantu bafuna ne bawona nga 90% bawonye nga naba 99 tetunafuna afudde obusobola okulemesa akalulu kweri kubanga ne boga nti batestinga positive babadde bawona ate babadde bawona nga tewali kyamaanyi nnyo kyebakoze obulwadde tebulina ddagala naye bulwadde ki obutalina ddagala buwona naye abaministers obawulira abakugu nga bagamba nti well buwona naye situation wejjanga tuli overwhelmed amalwaliro gonna gajjudde munaakola ki abadde bagenda mu malwaliro badde baba waki ekitali eno ebweru gwe babuuza abadde bavuddeyo mu malwaliro badde bafuna ddagala ki eri akabinyo eryotosobola kufuna wano teririyo kubuzaabuza because tewali ddagala libadde mufunze tulwale tuli glova the counter ate babadde bulwala ne mulira obulwadde bwe tulwala wano ne butta n'abantu bungi nnyo okusinga covid ate naakutta muntu wano at least official president yakubuuza oyagala olaba afudde kati tubalaba bulijjo waliwo neyokyezza omuliro emasako yeyo afudde ki covid waliwo bano abakola ki be bakuba amasasi reverand byamasasi afudde ki covid mbeera eva ku covid n'ekintu ekiteekeddwawo kati baagala kusooka kola nti yafudde covid balyoke bamanyi nti abantu bafudde abafa enjala kati bafaaki abakazi abafa nga agenda mu ddwaliro waliwo genda sanga ava kuzaala balongo naye atambula mayiro nga 6 abakutte omu amutadde ku mugongo bwati bebi alina balongo atambula omukyala yakazaala atambula mpola bwati nenyimirize motoka nemugawa kiki wali kati banakugulawo motoka naye nga nemugawo kiki naga nti ava mu ddwaliro wali kiswa mbeera eri badde ngenda nemuga baawa aliwa naga baawa wange lockdown yamusanga ajumanyi nga gyagenza okukola bwentyo nenkwatibwako nemutuuza mu motoka nemutwala gye yali agenda naye neŋŋamba omukyala ono yalituuse ate nga yeetisa abalongo yakava kusindika kuga neŋŋamba kati nenga Katonda amuyambye nansanga kubanga kati embeera ziri waliwo abafa nga tebanatuuka muda kati tuyina okulekerawo okwekwasa covid ebintu ebituluma bingi nnyo akalulu kayinza okusotinga ebintu bingi nnyo tetugenda kutta kalulu kaffe nga Museveni yekwasa covid twagala akalulu
kabeere free and fair. Kakati bw'aba agamba nti covid kintu kyamaanyi nnyo tetusobola kuteeka abantu ku risk nti lwakuba twagala kalulu akwongereyo naye tagenda tukaka kukola kalulu ng'abantu tetugenda kusisinkana abantu tetugenda kwogera n'abantu kati nze bampita okuva eno neeno ebya cabinet byayise sirowooza nti onoofuna obusobozi obubikyusa bw'obeera toobufuna ekitegeeza okwesimbawo ku bwa president is a waste of time. Kankubuulire tujja bikyusa ebintu ebikyusa ebintu is wave y'abantu okusituka. Ensonga lwaki batunyizeeko ebintu bingi nnyo is because abantu bonna baasirika balinga abaamira Piriton ni kati abantu bagenda kusituka because kyekyaliwo kati oyogedde kanku ekyokulabira oyogedde kalulu kemalawo basooka ne bateekawo akalulu incumbent n'akabajjukira yali akajje ku muganda we yavugayo 10 n'amukwasa naye n'avugayo 5 n'ayagala okwongerayo emirala 5 ne babba akalulu abantu ne beekalakaasa kooti olw'okuba abantu beekalakaasa kooti nekasangulawo negaba baddemu balonda oluvannyuma lw'omwaka gumu naye abantu ne bagaa tetugenda kukoma okwo ne electoral commission naye eveewo eyakoze kali akalulu akalala ne bagaana ne beekalakaasa electoral commission nevaawo kati president n'agamba chief justice tumusindise mu forced retirement lwakuba yakoze ruling tekina kye kyatuusiza judiciary nejja negamba nedda sigosalawo chief justice lwa retiringa newankubadde gwe omulonda naye kasita omulonda najja wano mu judiciary kati ebintu ebikwatagana mu judiciary byaffe gwe tebikwatako okoma kumulonda kati ne bateekawo embeera nga bagenda mu kalulu akali free and fair kwe kulaba nti baataddewo omukulembeze omupya kati naffe tulina okubaako nekyetukolako because bino ebya cabinet okufulumya nti kati kati basayinize nti abantu abeesimbawo ku bukulembeze balina okutegeeza okubuulira abantu sente gye ziva ennyingiza yaabwe emisolo mugiwa mutya emisolo ekyo tetukinaako buzibu naye funding ya campaign ogijjawa kati neŋŋamba nti ye incumbent anaatubulira sente gye ziva oba oliawo zezeddwaliro oba oliawo zeza covid onalebo nankabirwa gambw alunda nti bulunzi wati atubulire ze yatunda n'amata ge yatunda n'ebyavaamu tulabe ne sente zagenda okunga kabulete tulina eddakiika 12 president kasooka ayogere mwongeddeyo zange ezizo ze mwongeddeyo kutubano tugende ewa nankabirwa ab'essimu kwe bali twagala njagala atubuulire sente ye zagenda okukozesa agenda zijjawa bw'aba agenda tubuulira bulungi nnyo nti zino twazijja mu covid zaali za kino naye twazitadde mu kalulu zino zaali za ddwaliro ly'e Lubowa twazitadde mu kalulu zino zaali tutegeere bulungi nnyo oba yatunda ente ekyo okiteebereza njogera nga kyakulabira lwaki owa biri budget bwejja tumanya ya covid twewaze trillion ya 0.8 is it ezavudde mu president tebakanga yogera ky'oyagala kubanga twakewola trillion 10 president alina okuba factual twakewola trillion 10 watugayo ebigambo tebita alina okubeera factual yes twakewola trillion tebitanga biri kyanga covid etandika naye otunulira ne bannansi bagaa nabo tebannafuna sente wawulidde n'aba virus gun ne bagaa nabo tebannafuna sente kati ziriwa okay maybe kati kyeŋŋamba amateeka agayisibwa kuba tubadde yamanyira ayisa amateeka g'abantu balala ye tegamukwatako kati bwe mba ŋŋenda kubabuulira ennyingiza yange bweri katutandikire wali kwe yayisiza etteeka kubanga omuzungu agamba charity begins at home. Honorable Nsereko kozesa eddakiika 3 ab'essimu bayayaana tuwulire kye bagamba. Ensonga y'akalulu kano yokkiriza oba gaana kajja kubaawo katya oba katya nsaba nnyo President Kabuleta akeegattemu nkwegayiridde kubanga oba bakaleese nga kakulondera ku mwezi nayagadde ekya Bobi Wine kyeyagaye yagaye ne baba naagatulondera ku ttaala era tujja kujja ku ttaala tulonde ne bagatulondera mu binika era tujja kujja kubanga abakulu bano balina enjogera egamba nti bateekateeka ku mangozira kakati lwana nga bw'obanja kyova olaba nsiimye nnyo okuba nti wagaye nzijjayo empapula kakati obeere ne steeke ku kalulu kano
buli bwobeera ne stake obeera ne locus lwaki wawaaba as a presidential candidate and a participant in this election oba ofunye the greatest locus ofunye kwosinziira okuwaaba oba okachallenginga kyenjagala okukanyako naawe nti ne bwe tuba tugenze electronically njagala baluŋŋamye mwami Kabuleeta mwana ayita okujja emikono gyonna mu ggwanga baleese etteeka erijjawo ekyo kyekirwaki kye twabagamba mu palamenti byonna bye mwagala mubireete tubiyise mu mateeka kakati okuleeta statutory regulations ze baleese nti ziregulating operation ya political parties but is independent. He's not a political party. How does Mr. Joseph Kabuleeta an independent candidate independent kitegeeza yekozemu organization political parties and organization no by the way isn't it the act describes what an organization is and what a political party kyovola anti tugamba mu ssemateeka nti we shall make laws to regulate the operation of political parties and organizations and independent candidates kyovola bakati ono bakibuuziza in fact they are grappling with it legally is independent ayina naye okugenda okunoonya emikono ye talina primaries naye ayina okugenda okunoonya emikono okwebuuza ku bantu okuŋŋaanya beagents be how will he meet his agents because akalulu tekatandika butandisi gye kaggwera anoonya ab'emikono n'agenda ku nominations anaagenda n'abameka n'agiweerezayo for verification n'agenda ku nomination olumala nomination alina okugenda buli district abali mubeererawo yes kati eno presumption ya kino yeya parties ezibaddewo nga zirina grassroots but the election just a second please twogera mu tteeka we are talking about the law maliriza honorable nzikanya nti the presumption is nti buli kimu kirina okubeera captured within the law. The law should not be silent on what an independent candidate should do. Bonogenda for example mu kucampaigninga kwennyini ono omwami akubuuza singa ebibiina bijja ne bigula political space yonna ku TV what will the independents do and presumption ogireese ku presidential election where tulina visibility waliwo special interest groups ng'abavubuka ng'abalema kakati njagala omuntu ambuulire omulema agenda kunoonya atya akalulu ku TV abalema bazimba electoral colleges okuviira ddala ku byalo paka okulonda omubaka waabwe ababaka baabwe abataano abajja ku district omubaka omukyalo ow'abalema omu akanoonya eggwanga lyonna nga youth MP ow'abavubuka akanoonya eggwanga lyonna bagenda campaigningira ku TV ki mu space ki kakati kankweyo parish ey'Kamwokya eyina ebyalo 10 bonna bagenda kwesimbawo abavubuka tebakkirizibwa kuba nkuŋŋaana na meeting ntono kuleeta bannaabwe bonna mumbulire NTV lwenaabawa space bagende bakampeininge abali ku magombolola bagende bakampeininge. The answer is simple. We have over 8,000 candidates in the entire election. Eza parliament neza local government eziteekwa okuggwa within a specified period of time. Ne bwe dividing a space eya number of TVs and radios eziriwo bonna bayinza obutagifuna meaning wateekwa okubaawo okumenya etteeka okutuuka ku bantu mudakiika kakati saagala seva wano nga tetufunye basimu tuteekwa okulya kiragano tutabinkirize you 3 minutes please saagala tutabinkirize ebintu bibiri regulations ozikola nga ziyina etteeka lyezigoberera kakati tuli ku Political Organizations Act waliwo guidelines eza Independent Electoral Commission guidelines laws nze njogera kati yogera kakati twogera ku regulations ezaleeteddwa ezayisiddwa cabinet zebaleese mu parliament tuyise regulations ezo bazituuseeko batya batunuulidde ebiva mu political parties ez'enjawulo nga nazo zitunuulira nti constitution zaazo teziwa kifaananyi tezirinaamu buwaayiro mu mbeera eno eya covid ne kireeta minisita wa justice okujja okukola regulations ezinaayamba political parties ez'enjawulo okutuuka mu kusalawo kwazo nga zisalawo nga zigoberera regulations bino okuba otya enkiiko ku byalo ezo ze guidelines
ate eza electoral commission kyenkugamba nti saagala tutabinkiriza ebintu bimeka omulamwa gwa regulations cabinet eyakigasse teyakigasse regulations zakuwadde options gwe political party zogenda okgenda olondeko kiki ekigenda okugeza bakuwadde virtual ne bakugamba consultation ng'okola gye bayita consultative nga for example kankuwa ekyokulabirako mu kibiina kyange nti fe delegates conference yaffe eba nnene nnyo oba tuba tetusobola kukola virtual tusobola okukola by resolution nti oba districts ez'enjawulo nga zitudde eyo gye ziri bwe ziba ng'omuwendo ogufubutuka buli district guba ogwo ogukkirizibwa okusobola okutuula kati wano nga bwe tutudde ne tukola resolution ez'enjawulo mu madistrict ag'enjawulo bataddeko ebintu bingi parties ez'enjawulo singa tunaaba tumaliriza okuyisa regulation eyo nga parliament options ze zigenda okukozesa okusalawo kyezaagala kakati bu detail nti kakati mu pate eyo bw'eba eronda fulaga beyala waayo munaakola mutya ebyo byaffe bya political party bwe tugenda ku kya independent electoral commission nga tumaze okugiwa nalabyewo we bawadde obukiiko obuyinza nti busobola okusalawo nga bwe bunaaba bulabye ku kyaba flag bearers oba ne butuula ne bugamba nankabirwa y'abaatukwatirawo kati ekyokulabirako yensonga lwaki olukiiko lwaffe olw'okuntiko central executive committee tennavaayo tugamba nti tugenda kukola nkola eno regulation eno bw'emala okuyita bajja kuddayo batuule batunuulire options ezo wezibagamba basalewo okusinziira bewadde wiiki emu baziwadde wiiki emu mpaayo ab'essimu babiri Carburetor is an independent candidate. mpaayo ab'essimu babiri The law presumes he must be in the election and is part of it. kati and ekikya has Uganda shown Electoral interest. Commission mu guidelines Electoral Commission ekola amateeka. not nya guidelines egenda kuleeta guidelines waliwo aliko hello Guidelines are not law. but they are mandated Yes, sebo kuoli tukuulira. Kuoli sebo yogera. Amanya agange bakuta tekyolwaddeo. Mbadde njagala ku mukama wange mbadde nsaba kulwako tenteesa. Sekyondwa yogera obudde bugenze sebo. Yesebo kakati ku nsonga y'okutematemamu disitulikiti municipality ekyo kikolera emyalo eno era kusebe katikozesa nnyo. Kale webale nnyo wali omulala naye tumufune obwedda baalajanye naye obudde kale hello sebo kwoli yogera Kale kale sebo mukama wange esiziki eno tese ku nsonga ey'okutematemamu disitulikiti obwami municipali nange saatuwabidde ensonga naye oli kumpi nnyo ne tv yo ekola feedback mungi bw'oba okuba ogijjako ne tuba nga tusobola okuwuliziganya obulungi waliyo omulala omu tumalirize naye hello feedback mungi kirabika ab'amasimu tunaakwatagana kale mwebale nnyo abali ku social media muli bangi Godfrey Waswa nakulabye dda tweetingidde ddala webale kufuula ebigambo tebitta n'abalala bwe mutweetinga okubanga trendinga kati Mwanja Kenny naawe webale ebirowoozo Flavia kwali nnyo great show informed guests abasiimye otyo n'abalala bangi nnyo abali ku Twitter wano naye nga hashtag yaffe etambudde bulungi mwebale nnyo mwebalire ddala tusiibule abantu mu ddakiika emwemu abawuliriza bonna era abalabyi mbeebaza nnyo okubanga mutudde wano ne muwuliriza bye twogera ku nsonga zonna ze twogerako naye nze nkiwa nti obukulembeze bw'eggwanga lino bwetaaga okukyuka mu mwaka oguddako
era nkiwa nti nze muntu asinga okubanga nsobola okutuukiriza ebyo byonna. Olwokaano olulimu tojja kuluvaamu. Sisobola kambabuulire kino kankyogere kuba abantu babadde bakimbuuza. Yes. Sisobola kuvaamu okujjako nga nfudde naye nga nkyali mulamu. Olulimu ndimu sisobola kuvaamu kubanga naluyingira kuluwangula. Abantu baga nti oba oliawo yali atya bagenda mukwata nagaka yesimbewo oba oliawo oba oli kino ngenda kulubeeramu era ngenda kwesimbawo era ngenda kuwangula era ebintu byeŋŋambye ebyobwenkanya mu bintu byenfuna ngenda bituukiriza nga nze mukulembeze w'eggwanga. Obwenkanya mu nfuna Honorable Nsereko osiibula mu ddakiika emu. Bonna mbasiibudde nnyongera okusaasira abantu baffe abatali ku mirimu. Olwaleero abantu baffe abawererako ddala emiliyoni kumpi emu abakeedi tebali ku mirimu. Twogedde ffenna ku covid nga bwe tumwogerako. Kibi nnyo nti buli kikola okunyigiriza kinyigiriza bo ababooda abatasobodde kukola ate nga mugoberera nnyo NTV n'okugoberera nnyo program ab'amasinzizo pasta naye wuuno njagala mukikakase nti bino bye twayogerako era bye tukyaliko looni zibanyiga renti abanyiga n'ebifaananako bwe bityo naye embeera mmwe muyina obuvunaanyizibwa ogikyusa. The country must work for all of us. Eggwanga ffenna lirina otukolera naye lirina otukolera nga naffe tutaddemu amaanyi n'okuteekayo ebirowoozo n'okufaayo. Nebaza ab'NTV olwa programu eno ebigambo tebiti. Nsanyuse nnyo okunhostinga Mukama abawe omukisa n'okukkiriza okubeerawo ku show totera kutulekerera. Honorable Nankabirwa. Nebaza NTV olwa programu ono ebigambo tebita. Ennyabo. Bannakyankwanzi ate ku ssaawa 10 tujja kubeera ffenna ku mukutu omulala. Okay. Ngera tuwuliziganya. Naye njagala okwongera obbakubiriza twekuuma obulwadde. Twafunayo keesi 2 okuva ku kyalo ye Namiriro. Tuongere okwekuuma obulwadde gye buli. Kiyinza okuba ekizibu ennyo okubujjanjaba singa ffenna tulwala. Tosobola kwesuula mu kiyumba kya musota nti kubanga waliwo wali eri awonye omusota obusagwa bw'omusota. Tuongere okwekuuma we tugenda mu kusalawo obukulembeze. Mbasaba tetwekubako njawulo. Tutunuulire tulonde abasaanidde okukulembera abantu so okukulemberwa. Tweyanziza nnyo mwebale nnyo bannange okukkiriza okubeerawo. Omukulu akoonedde. Akoonyemu n'agamba atya nti balonde abasaanidde okukulembera abantu. Anna Maria Nankabirwa Monica Buleta tumwaniriza mu Lukaano Ekyankwanzi era Nantebe oba ssentebe wa NRM Ekyankwanzi webale nnyo okubeerawo. Nsereko Muhammad ne Joseph Kabuleta sebo nkwagaliza birungi byerere mu kalulu akaddako. Thank you. Ewebale nnyo webalire ddala. N'abakubi b'amasimu mwebale mwenna gye. Saturday ddako tujja kufuna obudde obuwera ku bannaffe ab'amasimu ne ku Facebook kuno twongere okwogereziganya ne Twitter. Mwebale nnyo mwebalire ddala. Tunaddiŋŋana lwa mukaaga olujja ssaawa 3 okutuuka ku ssaawa 5. Nze Frank Walisana.